katwebuze ekibuuzo era tugeze wale namu mpuga abato bagira njaga era tajiwagira era agamba nti abanywi b'enjaga abayaayi baki ku mukolo gwe bamisa ki baali bayimbi webali bagentomaani balutaya webali bagentomaani bamayinja webali bagentomaani Silver Chagulani Jari, gentleman. Ba Banji, ba gentleman, ba Jemu Kuyin Bao. Ba itidiv. Duachiba yatuka kumokolo gwe, ya Italian skin. Atenazina nyo! Atenazina nyo! Era, tewali party ya musanyu sangi. Kumokolo ye, ali ayiraiti ye sanyu. Oshubulira. What is on the taka atwa? Duachi. Kavidi yako Duachi. Bagamba nti abayaga jjukira abayaga eri yalaba amaanyi ge bayina n'alaba ne bwe bamutuusa era naye bwe yatuuka ku mukolo gwe yalaba bagentomaani bonna n'ababuuka yasibira ku muyaga kwali enisikini n'alyoka atyebulaga akisaanyi yeyali ayiradiyo yesaanyu lyo ku mukolo bulijjo azina bw'ati kakati dwaki teyatuuka ng'alabye obubi bw'abayaga ali enisikini teyamuleka Nagamba katuye tulete gundu wachira Italian skin. Tebajja kubalaga biryeri. Naye bwe kiba nti abataka bano bagenda ewa Museveni abatali kusalwa akabaka. Obutebuza ko kabaka. Obo butafuna lukusa. Wobulanga naye batutebyo byabwe. Si bya Buganda. Byawe ng'abantu. Kabaka batayinza kwesiga bataka bwe bati. Zanero Uganda ekola n'eteekawo emisolo nga bw'ogiwa direct ogwa. Kati n'ekikola ng'ekimanyi nti erina kuteerawo makubo bantu baabwe sente za babbe nga beegaggawaza bukanga ne sente z'eggwanga tezikola. Olwaleero bw'oŋŋamba nti Nabbanja asobola okufulumya ekiwandiiko ekigamba nti ekirowoozo abaavu basaana kukwatibwa banyonnyole lwaki baavu nti n'obwavu mu Uganda gufuuse musango naye ate nga n'obugagga baabwekomya obwavu mu Uganda gufuuse musango naye ate nga n'obugagga baabwekomya kubanga wabanga lead of government business ambuulire Government kyekoze kyonna kye tuyita government regulatory system nti taddewo emirimu wa. Nadizi bonna bakagawale parish development model egyo tegiba mirimu. Kakati. Tewabeerawo mbeera ya kufunira abantu mirimu okusinzaayo ku kunyonnyola kwe. Alaba zezo efforts government zetaddewo. PDM. Myoga. Nadizi. Sente tebaziwa individual. Baziteeka mu ssaka era muzijja ng'ozeewoze. Abatulaba n'abatuwuliriza. Ano weekend vision. Ebiliyoni 10 scandal hit microfinance support center. Ekiwulira. Biliyoni 10 abazeegabanya ba politicians na ba staffs be baze sharingira. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zonna ezettaka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza n'abapangisa. Obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka. Era bakozesa mazima meerere. Tusangibwa ku Hoima Road. Nasana Municipality. Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 9-3-3-6-3-8-5-9
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي حاج ياسين كيزا أمسون ودوا مكولا كميسانغو بلالي آبانا بوالي موكوزالا أبنا أبنا أنوني زوبو فومونو بطامبلا مميوني جونا أكابي وبوافو أتاينا مليمو نبزبو إبيا مكا إبيا مالي وموكيسا يجين دي بلالي وكولا توينا مليمبي توينا مليمو نسانغي بوالو غالامبو كوبي جينجا أصبرو كوكبا كنابيزو أليه والا أصبرو يتاك واتساب namba zange zizola bakusikuliniyo focus 360 the final channel kwetubera ngabulijjo okubanga toba updates zenja olo kusinzira kubichi ebitambula mugwanga Uganda omukutu the final channel kampuni mweguli bajita focus 360 banyi muumbuza kampuni omukutu gwatuse amateeka mugamanyi bwe bakugamba we wandise enzo sangange erinya teririyo we wandisiza e wandisiza ngobelera amateeka ne bakuteeka ku focus focus 360 live na yenga the final channel mweliyo mwegendo kubanga ekolera mpola mpola bintu bya nopu people power gendo waandise kinono osanga ngeri erinya jeriri obange erinya tebasola ali kuwalifana na balala manji onako lwalero ndi musanyufu ntino ndino omukulu nambe mu nzize mulaba akabanga erange ensongazi nzigoberera nzigoberera bulungi nnyo eranga ndaba zirimu egumba so bwendo ne musaba na fatwe gateko mwena bali kuda final channel okubiranga musobola okubiranga namwe mufuna ekimu kwago amagezi amanji obendo woza ye ye kitegevu jalina nambe mu kwaniriza njagala obuze kubala ya fada final channel omulundi ogusose era tukwesunze nyo kubera na tulaba nabatuuliriza mbala musiza ako nyo bazinzi ndi nambe mu abagoberizi abasugoberira ebintu ebitambula mugwanga abasinga obungi bamanyi omulundi gwango ogusose okole yako ku final channel Omanyinze zanero. Simalaga kolera ku buli mukutu. Kitufu. Era kino. Nze okujja ku mukutu gw'omuntu ga tukole mbangu ekenneenyeza. Simalaga kolera ku mukutu genda kuntomeza kubanga ebintu bino bye tukola. Tukola ebintu ebigatta ku bantu, ebisobola kyusa ku bantu, kati siyagala nnyo ebintu bya kusaagirira nnyo bisuse. Kakati ebiseera ebisinga obungi tukole ebintu ebyo ate njagala n'omuntu ng'ayinamu ku magezi agagenda okumpabula nti kino tekijja tambula bwekiti kitambule bwekiti bwe tuwiziganya obulungi pulogulaamu tuzitambuza bulungi abantu ne bafuna kye balina okufuna okay neyanziza okunzikiririzaamu nange nga bwenkukiririzaamu ndowooza era n'abalabi baffe ndudde nga nkulaba n'abantu b'okyaza nga mbalaba mpimi omanyi osooka n'opimira ku bakyala n'ogamba kati wala abokiririzaamu abawera n'ogamba ye wano wasaanidde okukolebwa kale kaye tukutumiddeke Canada omanyika yeye yasooka okundaga hey. Musajja wange kaye yagamba oyo nambe mu sooka omunkolere bwati so kaye e Canada eyo najo so kaye yagambye yafuuse mu Canada nti ewaffe Canada yabadde ne kakalaamu n'agamba omanyi tuli wano ewaffe Canada waliwo abaazifuna mu bwangu bangambye tugasa yagifuna n'entya ngate yakagenda okay Mokisa, Mokisa, we gutwe gubera. Almutawa Enterprises, ebandafa obakola ku byattaka, babera basangibwa nansana, Almutawa, osobola obera nga obakubirako ku namba y'essimu gy'olaba wansaawo, n'obera nga osobola okwogera nabo ku byattaka. Hajji Yasin Kizza, ye musomi wa dduwa, osobola okubera nga naye omukubirako, oba olina ebizibu eby'enjawulo. Olunaku olwaleero show yaffe bagiyita Eye on the Press. Yeah. Eye on the Press. Nambe eno mweyo n'agenda kuba agoberera amawulire omanyi tubeera ku social media tulina amawulire agaffe ge tuseetinga ne tubeera nga tutambulira okwo wabula ne ku mainstream oba main media nga traditional media we yali omuli empapula z'amawulire ne rediyo nabo balina amawulire gaabwe ge babeera bakolaki ge babeera bakuwonako ge barunninga so tujja kubanga tutunulayo tumanye nti omanyi social media eno ensi bbiri za njawulo waliwo ensi eno eya reality gye tubeeramu wano e Uganda n'amateeka ekole ne social media nayo nsi eri awo oba togitegeera bulungi ekukuba mu ngeri yayo enjawulo so twagala tufinding middle ground tumanye nti main press eyogera ki traditional media then ne social media wawe tukwataganira so nambe mwagenda kubanga tuyisa mawulire ag'enjawulo kye tuyise Eye on the Press nga tukola review Uganda traditional media nga bwetambudde nambeemu abantu bannyonnyole bulungi abatulaba n'abatuwuliriza kino kye tugenda okukola wano twagala okubawa eggulire nga we libadde mu wiiki byatandikira wa bigweredde wa bwe biba tebiwedde bikyagenda wa
nga tulinda wiki eddako gye tubifundiikirira olwaleero mu wiki ewedde mu mawulire agali mu ggwanga wano agabadde gakulembedde mu mpapula buli lupapula ebadde kabaka kabaka bataka kabaka bataka kabaka bataka kyetuvudde tuleeta ku ggulire lino eryabukidde gye tusinze okunokolayo kuba lyagoberedde nnyo abataka ne kabaka ate nga naffe tumaze ebbanga ng'ekintu kino tukyogerako kati okusinziira abantu abatulaba n'abatuwuliriza zanero mwenna mukimanyi nti abataka basituka ne bagenda okulaba kabaka era olunaku luno lwali lwakubiri ku lunaku lwokubiri ku lw'emmande kabaka bayogerako eri obuganda mukatambi olwokubiri ne bakuba eggulire erigamba nti kabaka ayogeddeko eri obuganda era ku lwokubiri olwennyini abataka bataano balinnya ennyonyi okumukyalira e Namibia genda eggulire eryolwokubiri eggulire eryo lyalaga abataka abataano abaalinnya okugenda e Namibia olw'obudde tujayisayisa mu bufunze tuyita mu mitwe ne tunnyonnyola mu bataka bano abataano abaasitukugenda e Namibia kwaliko omwami ayitibwa omutaka kwaliko Eriya Lwasi lwomwa oyo n'abaakulira kika kyandiga nga kuliko ayitibwa Yusufu Mbiroza Nkyamakubuya oyo akulira kika kya Fumbe nga kuliko ayitibwa Dias Kyeyune Mawesano oyo wa kika kya ngaali omulala bamuyita Kasirye Mbugeera Mula Kyaddondo ow'ekika ky'Envuma ne Seeba Kibirige Kakande Kasujju oyo wa kika kyange ye be bataka abataano abaalondwamu abalala abasi kugenda okulaba kabaka gyali e Namibia mu bulwadde era twesunga nnyo mu ggulire lino okutuuka kwabwe banaatuuka batya Namibia era mu ggulire lino mwe mwali n'obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yali ayogeddeko eri eggwanga nga banyonnyola abasinga obungi twabulaba kuba wano byawandiikibwa naye byawandiikibwa byebiri byennyini bye yayogera bye twalaba kale nno ekyo kiyinza obutakigendako eryo eggulire eryakulembera headline ekitegeeza nga ebiri ku social media ne traditional media mainstream nayo byagala okukwataganira ddala kubanga ebiseera ebisinga obungi ate nno kamala okubuulirako nno zanero edda nga social media ejja ku zi mainstreams kufuna naye kati mainstreams I mean social media osanga ate yesinga okuba mainstreams edda nga fiida wa social media tumala kulaba red pepe oba kikyekoze netukinoonya netugoberera kati mainstream yesettinga pace traditional media kwegoberera webala nyonga yesettinga naye kati olwaleero ojja kwesanga nga mainstreams nazo kakati pace yazo social media yesettinga zitambulira kuki mu mainstream awo tulabye akatambi ka kabaka ekifaananyi nkiraba wewasomyemu bo bagamba akatambi katuufu ka AI bano okusinziira ku wano bagamba kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri ayogeddeko eri obuganda era n'abuwa obubaka ku bulamu bwe n'asuubiza nti mangu ddala agenda kudda mu nsi ye obubaka bwa kabaka mu bujjuvu bwe buti obutambudde kati awo ne babuwa kitegeeza babeera bakkiriza nti kabaka akoze ki kakati era wano mu kujuliza nga basembayo baateekako ne bagamba nti Mmengo eyogedde Mmengo beyayogera nti minisita w'amawulire n'okukunga abantu mu Buganda ow'ekitiibwa Kazibwe yategeezezza nti obubaka bwa kabaka ssanyu lyennyini eri obuganda bw'otunuulira biyitiddwamu ebbanga eriyise ery'emyezi ng'ena nga kabaka tali mu nsi ye Kazibwe yasabye abantu ba Buganda okutwala obubaka bwa kabaka buno ng'ekikulu era babugoberere era babuteeke ne mu nkola ago ge mawulire ag'olwokubiri akatambi tebaakakubyemu bituli kubanga ojja kwesanga nga mainstream zino gano amawulire gaba gasakibwa nti Mmengo yakabawadde oba ani
owulidde n'owekitiibwa w'amawulire obwakabaka ba Buganda yakubidde ku sitoole kitegeeza bo bakyalina access nti fe wetubeera eno netwogera bo balina access etuuka mu ofiisi buli ofiisi nga traditional media neleeta PRO bagiyina naye era n'ekibuuzo ne kijja nti akatambi kano nga katambudde nga tukaagadde nnyo awe twebuulizaamu nti abaali ab'okubuuzaako abatuufu be baliwa yabali nsonga nkulu nnyo abaali ab'okubuuzaako abatuufu be baliwa kituufu abaali ab'okubuuzaako abatuufu baaliwo naye ekibi kwe kubuuza omuntu gwemulugunya olumu omanyi bwe bakugamba nti gundi oyo alabika mu lyako eryako oba mu bibbi ate bwemubuuza nti gundi oli mubbi tayinza kugamba nti nze ndi mubbi gw'olaba era gamba abo bayogera byabwe nze ndi muntu mulamu muzibu olwo lwakubiri omutu omukulu kabaka ayogedde ebyobuganda n'abataka bataano basitudde okugenda kakati olwokusatu kuba enamibia siwala nnyo nti bagenda kutuuka mu wiiki satu oba lugendo siwala luno lwe lwali olunaku olwolwokusatu era eguli eri olwokusatu bwe lyafuluma lyagamba nti ebyabataka abagenze enamibia babataddeko obukwakulizo okulaba kabaka kakati obukwakuliza abataka bwe baabawa bwali bungi nga bagenze namibia okulaba kabaka obukwakulizo mwalimu kigambibwa nti okulaba kabaka bateekwa okuba nga balina olukusa okuva emmengo kubanga abakola ku kabaka abamulirako obuvunaanyizibwa bebamumanyi be bakulu b'emmengo abakulembera Katikkiro Charles Peter Mayiga akakwakuliza akasoko kawulidde akakwakuliza ako bakabaweera wanga batuuse namibia si wano nga basimbula wano basimbula bulungi nga bawaddeyo nsonga ki tugenda kulaba kabaka ng'era abataka okulaba ku ssaabataka kubanga bo balipootinga dayirekiti ewakabaka akakwakuliza ako okubiri kaali kagamba nti ekyokubiri kiri nti abataka okutuuka kabaka balina okuyita mu basawo abajja okusalawo oba yeetaaga okulaba abantu oba teyeetaaga n'akaseera akatuufu wawe balina okumulabira oba oli awo kiyinza okubatwalira n'obudde oba n'obutamulaba kaali kakwakulizo kakubiri akakwakulizaako okusatu kaali kagamba obweraliikirivu obulala buli nti abataka wadde baagenze naye tebamanyidde ddala muntu ki omutuufu gwe balina kutuukirako nga banoonya kabaka kubanga n'omukubiriza w'olukiiko lwabwe omutaka Namwama ayinza okuba nga amanyi awatuufu kabaka waali tebaagenze naye okiwulira kakati bukedde abataka bano bwe baatuuka ku kisaawe okutegeezaako abantu akatini baagenda ku woteri baali balina okusula kuba baali bagibuukinze kuva eno naye tebayanirizibwa muntu yenna namibia ate ani yandibaaniriza iyi waliyo omulangira ndawula oli eyeekubisaako ekifaananyi ne kabaka yessebo oyo ambasada wa uganda eri enamibia ambasada akola mu ofiisi yambasada ambasada era gyali enamibia kitegeeza abataka nga bagenda ng'ate oli mulangira kimukakatako okumanya ebikwata ku nnono era okwaniriza ku bataka baali bakolaganye naye nti tujja baali tebakolaganye naye baalanga nnyo namaulire we gaakubira nsuubira ambasada kimukakatako okumanya ebife mu ggwanga era n'amanya abataka basitudde ate oba oli awo bayinza n'okuba baamugamba naye ng'osanga naye teyayagala teyasiima kakati abataka bano bwe batyo baasitula okuva wano ne bagenda e namibia ne batuuka ku wooteeri naye ku wooteeri we baatuuka ate nze abasajja bano nze ndowooza bwe baali balundamu be balaba abali mu kiti ky'okugamba nti bakalaba omanyi nze navaako ko wano ne ŋŋendako etizeedi eyo nga ŋŋenze kusuubula naye bwe nagenda okusuubula nga simanyiiwo ng'ate ne tz nali sigiyingirangamu ate nga nagenda nzekka naye natuukayo nga n'oluswayiri silumanyi
Nenga ndu batisa baino limi rwa buluhaya no runyambo ngambi batisa era wachi nyentegera che era nabijayo nembileta mpaka we nafuna obumanyirivu kati abata kabano omukuru wa kasolya aba muntu mutetenkanya wabalirwa ku mutendero ogwo bwaba umutetenkanya kitegeza bwatuka ebiyo naye ali biruwozeza ko ngatana bakugenda hawe madenyagalo kubure kubogamba teri yabaniriza bwe bali bagenda bali bakolaganye nanyo bani ebiyo naye ali biruwozeza ko ngatana simbula ntibo tuba tugende eri bwe bato batuzanya comedy nabana abataka ngatana simbula yali gamenti bwe tutubukeri tugenda kusanga ndawula kubatu amulaba ko ne kabaka mu bulingeri omuntu agenda okulaba kabaka Obo ino contacting anda ula kubango wa shua, nti nda ula manyika baka wali. Ochita gira. Botu keri, noga mantatoe tu watu seri, netukubirako kwa ambasada, omulangira anda ula, kale no, na ye, tetuafu nye mkisa musi sinka, nate yatu kute, atawa yatu kute, natu gamba jatula, bate yaze, mwagendi na kuprogramu. Aha, awo. Olichiku laba takaluno, lua contacting anda baani, ili Namibia. Okusitu kugenda okulaba kubawo olaba bye baba saba nti obukwa kulizo asozya akakokoleza akasoka bayina okufuna olukuso okuve mmengo olobandi genze nalwo ngere olukuso baluwe eri stamp ti Uganda bi chikole mmengo ngere baluwe signing dwa Charles Peter Maiga siku situ kabo situ sinambe mtu soa situ kawa no gamanzi kati ngenda Namibia kulaba kabaka omanye dwali lo mwali omanye chifo wali kitegeza olugendo bayizo kwati balutege kabulunji era Mugulira lino lyennyini mwe mwagira ekigamba nti abakulembeze bebazizza obubaka Ssaabasajja Kabaka bwe yawadde. Bakulembeze eki? Eyakulemberamu yali Kyagulanyi Ssentamu Bob Wine Robert. Era yagamba nti asabye abantu okwongera okusaba Katonda Kabaka asuuke bulungi era akomewala mu Buganda. Kyasanyu nnyo Bene bw'asiimye n'alabikako eri abantu be ng'ayita ku mutimbagano. Ne terefaina tuongere okusaba asuke bulungi era akomewo owokubiri yali Katikkiro yagamba yasinzidde mu luwummula gyali n'ateeka obubaka ku mukutu gwe ogwa X n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka ayogedde eri Obuganda Charles Peter Maiga buno bwagobereddwa okiwulira Video y'ebigambo bya Kabaka bwe yabadde ayogerako eri Obuganda nga July 24 okusinziira Namibia kati ye yono yawanye bwanyi nti Kabaka ayogeddeko ye Buganda teyataddeko na bubaka bw'amaanyi ku XA okiwulira abalamu abaddemu Balamu Joyce Baagala Mpuuga ne Ssewungu bonna bebano kuddeyo bonna bayogedde ku katambi aha Kabaka bwe yayogerako eri Obuganda katambi bonna bayogedde eri Obuganda Mpozi Mpuuga yagambye nti mu kibuga kye Masaka omutanda asiimye n'ayogerako eri Obuganda twebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka olwo lunaku lwakomeka olwo lunaku lwabadde lwakusatu ekiwulira kaakati gano luno lwakuna luno lwakuna kati olwokuna ne baleeta nti ebyabataka okulaba Kabaka biwanvuye kuva ku mande tuliza tuka ebyabataka abagenze Namibia gabadde ga lwakusatu wano ebyabataka okulaba Kabaka biwanvuye basimbula ma kubiri paka katolo lwakumeka luno lwakuna tebanalaba Kabaka naye twagenda okujukizako ku bantu akatini abataka basimbula bakumala e Namibia nakusatu mu program bwe kyali tugenda mali na kusatu tujja kwa tukomyewo era nga tumaze n'okumulaba wano ebyabataka okulaba Kabaka biwanvuye we bwazibidde ku lunaku olwokuna ng'abataka bagenze Namibia okulaba Kabaka bakyasala ntoto ku ngeri gye bagenda okumutuukako wakati mu kusoomoozebwa olw'obuwanvu bw'olugendo okutuuka waali n'okutuukiriza emisoso n'emitendera gavumenti ya Namibia gye yasawo okumutuukako bino biddiridde abataka okweronda mu bannaabwe abo twabategedde mu kiseera kino
abataka bachagumbye ku hoteli njogera ku lwakuna bwe batukide nga bayiyengeri gye bagenda okutuuka Kabaka ensonda zategezezza okuva Windhoek okutuuka mu kifo Kabaka wali waliwo mayiro nga bisatu Namibia nsi nene ddala eza nti abantu bano batono nnyo kwabo abali mu disitulikiti emu yokka eya Wakiso okay babadde balaga muwendo gwabwe okusinziira ku nteekateeka y'abataka babadde bakumala ennaku ssatu zokka e Namibia era eggulo buli babadde bategese okudda nga bamaze okulaba ensa nene ezo zibeera ne domestic flights nti tosobola kugamba muntu nti agenda kugwa ku luguudo lwa mmotoka oba kutambuza bigere ne weba mmotoka era baali badde batuuse ky'ogamba gwe oli Kampala ogenda Arua muvuga wo mmotoka ekyetaagisa kiri Arua kulaba ku Ssaabasajja Kabaka abantu balumba Salimu Sale wawa gy'agenda wabula ekyakanza abataka kwe kutuuka e Namibia nga tewali nteekateeka yonna yakubaaniriza bweaba tebaagikola kuva wano era eggulo Buganda terina embassy Namibia kubaaniriza era eggulo babadde bakoze enteekateeka y'okulaba omulangira Joseph Ndawula omubaka wa Uganda e Namibia okwegeyamu ku nsonga zino naye tebaamulaba ndowooza era omu ku bataka Bukedde gwe yayogedde naye ate ayagadde mwatuukiriza mannya abataka bali bataano naye ono waba awa information ate okwata Kabaka ate abantu gye basimbyeko tayagala bamwatuukirize namannya mutaka oyo mutuufu oba kisinzira information kijja awa yagambye yaweze nti wadde baasanze okusoomoozebwa naye bagumu nti kagwake oba keetonye kakibe ki balina okulaba Kabaka tugende ku lunaku olulala naye muno mwabaddemu ennyingo ze baali balina otuukiriza nga tebannasimbula okusinziira ku ono eyasigala omutaka Augustine Kizito yagambye bw'ati mu nnyingo kwaliko okufuna obusobozi mu by'ensimbi obusobozesa abatako otuuka e Namibia era muno mwe mwali ekiteeso ekyalagira buli kika okusonda miliyoni emu era ndowooza webaagendera bali mazozifunaawo kyokka eno nesanga okusoomoozebwa okutali kumu buli kika kyalemu okuweza akakadde okumanya abataka bano nabo abagenze Namibia ekyokubiri ennyingo y'okubiri era nga nkulu yali yakusonda okutuusa ekiteeso ky'abataka bano ewa Kabaka asiime bajje omulabako abataka bano tebamanyi muntu yenna ali Kabaka we basobola wuliziganya nti owaayo tujja kali akookusonda miliyoni emu buli kika ekika abantu b'ebika ne bayongerako nakagamba kyokka eno nesanga okusoomoozebwa okutali kumu emiliyoni balimba ekirala okufuna okulambikibwa kw'abasawo mu budde ki nakimwe bayinza okulabira Kabaka n'ebisaanyizo ki bye balina okubeera nabyo okumulaba byebiri ebyabadde eri okiwulira kaakati ekyo byebiri ebyabadde wali kyekyabadde ekyabataka era gwe gwabadde omutwe omukulu gano gwe mawulire ag'okuna ebiri ebyabaddeko omukubiriza w'abataka yono yasigadde ye yasigadde gwe twadde tugamba nti osanga senga yagenze yakulira abataka bonna bwe baalonda osanga waalibadde wakalembereza okulaba Kabaka kaakati ag'olwokutaano tegalina makulu nnyo naye amawulire ag'olwomukaaga kubanga ag'olwokutaano kyenkana gaali gayogera nagala wakuna ag'olwomukaaga ne lugamba nti abataka gano gwe gamaze gobe mu kibya ge gawumbyewumbye gali gonna ge twadde nti abataka babaganye okulaba Kabaka abasawo bagambye tali mu mbeera erabwa ani abaganye ne gavumenti kubanga baagaye nti gavumenti ya Namibia yeteekwawo obukwakulizo nti ate mu kituufu okusoma bwekagambye gavumenti ya Namibia obukwakulizo bwekuwa bw'olina okugoberera bwebukulema genda oleete ekiwandiiko kisayiniddwako Katikkiro kitegeeza Katikkiro ali mu luwummula babagambye eki Katikkiro ali mu luwummula kakati naye ofiisi esigalawo yesigala ekola deputy oba vice asobola okusayininga on behalf of Katikkiro's office kubanga yalekawo kawazi kati wano bwe tutuuse ku kino
nebaganti abataka abaganyo okulaba kabaka lino guli lya lwa mukaga esubi lya abataka abagenze na Namibia okulaba kabaka liweddewo bwe bakabate myenti tebalina mukisa gonna kumulabako okujjako ngo bakabaka bwa Buganda n'abasawo bakkiriza kino kinyogoza abataka abataano abagenzi nga balira essuubi okulaba kabaka era nga balina ne bamutwalidde babadde bamwetikidde amakula amyuka omubaka wa Uganda e South Africa Kintu Nyago yannyonnyodde Bukedde nti abataka bamaze dda okubategeeza mu butongole ku nsonga ez'okuba nti tekijja kusoboka kulaba kabaka kubanga abasawo be basalawo awummule awatali kutaataaganyizibwa. So kakati eyo ye wiki tenagwako ye wiki eyabadde nga bwetambudde ng'abataka baganiddwa okulaba kabaka naye abataka bagezezaako okunnyonnyola kaweefe wa Bukedde okwogerako n'abataka yagudde butaka kubanga essimu zaabwe zaabadde teziyitamu wabula ensonda zaategeezezza nti baawotose nnyo bwe baakabateme nti tebajja kulaba kabaka bakotokedde busa okutindigga olugendo okuva e Uganda era nga balina okuddayo nga tebalabye kabaka okiwulira nkiwulira naye bagambye nti bye baamutwalidde mu byabadde bya nnono naye kyannaku nnyo tebaasobodde kumulaba so fena tukkiriza be bataka betwasindika tetwabasindika abesibesindika besindika naye abataka bana kubesindika nze ng'atunulire ewala nali mmaze obba kubamu ekituli nga nsonga kye bakubyamu ekituli nakugamba nti lwaki nali mbakubyemu ekituli abataka bano betwogerako bwe bateekateeka okugenda wa Museveni tebayitako kika kyabwe nti oba owente nti oba owomusu oba ab'engabi oba ab'enkima oba ab'effumbe mujje omutaka talina busobozi tulabe engeri gye tugenda okulaba ki ssaabataka bwe baamala okukola ekintu ekyo bwe basituka bwe bagenda wa Museveni nze nawulira bulungi gw'oyinza okuba tebabiwulira nze natunuulira olukiiko nga bataka bali wa Museveni ng'omukulu Nsamba ayogera era mu kunnyonnyolako olukiiko lwe ng'ayogera bulungi nnyo bwe yannyonnyola yagamba nti ffe taata watugulira ettaka twagala otuzimbireko ekizimbe mu bye baayogera byonna byali bya ssente kubateera ssente mu ssako kubawaayo kubazimbira kizimbe Museveni wonna nga wagamba kubakyusiza kyapa kibeere mmanya gaabwe ettaka kuligula wali mu Bulange wennyini mu Kabaka Njagala we baaligula abataka ekitegeeza okubeera n'ettaka nga batunze ettaka lyabwe balimazeewo ng'ate baliguza oli abataka baatunda ettaka lyabwe ate balibagulire abataka baaguza omukopi ettaka ate abagulire bettaka omukopi yagula ku bataka ettaka alibagulire kubanga mu Bulange wali tewali ttaka lya kyenyeje lyonna lya Bwakabaka ku Kabaka Njagalawo teririiwo baani abaaliguza Museveni odigulira abataka ekyo kibuuzo eh? Kuba bataka hey. Ba Buganda hey. Ettaka eri lyawo ku Bulange hey. Lya Buganda hey. Senga baabagulira ettaka aluwa kitegeerekeka oba ewuweyo yonna hey. Naye mutunda muti ettaka lyammwe ani yalitunda oliguza omulala ate yali baguze alibakyusize n'ekyapa tebalina busobozi bukyusa kyapa okay. Tebaakoma okwo tebalina busobozi kizimba kizimbe abateerewo era nagamba gye gagenda obazimbirawo wazalendo yegenda okukola omulimu gw'okuzimba kati mbuuza bataka ki abantu okuguza Pulezidenti Museveni awo kubanga olwo abataka baakwata ettaka ne batunda ettaka ate balibagulire obuwumbi obwo mu lukiiko lwonna
Sauli la yoka gamba buloka lo yabatu alamu kubanga baina buloka wa wichitu wa Joyce nabasa sebuguwa uye buloka kati. Avuba nyaba ntubatu wale saidi ya M7. Sauli ya woka gamba anti sebo wichitu wa tugenda kulaba kabaka. Na yolo wakuba baba jaku mulamu wakwa kabaka ili na bagenda kulaba kabaka. Chokanga ya teje bagenda abantu jebe mulugu nyanti obo sanga bano baina chibama nye chiri kwaani kukabaka. Wachuhuli la bogenda nga jogenzo kusaba. Jogenzo okusaba gwe ekigendo kuyamba okulaba kabaka notuka mu lukiiko nze Sauli yakonga bayogera ku kigambo kya kulaba kabaka wabulango lukiiko luwedde nabosa atunyonyola yatugamba nti babadde bagenze transport abadde jabaka lubiriza bafune transport agenda okukola kutya arene wali osomie nti we batulanga buli kikaba kisali dakakadde chale moku kaleta nenga chikache chibulu akakadde izo wechi mata yangamba konti ayagalayo chikache chibulu akakadde ejo kuba okwata abenchima baliwa abenchima abamanyi omutaka owenchima nze sina nze lange 10 sisobola lindi mali wa bataka sina chikache nkulira sikulira wadde omutuba sikulira wadde siga Nenane nangudeka ichizibu wano Oinzo kwe sanga abo wagizibu okuzanero Ngabaga amanti Nambemu katumu yambi Kakade kano katumu yambi Abatakabano nya mubuganda Na ye mubuganda omuntu akulire chika Evika atano mbibiri Biawula milioni atano mbibiri Abatakabano gende wa President Museveni Basaba Baba kolele sako Mururugu abwe sako kubazimbira kizimbe kubachu sisa chapa kumalayo takali yabagulira kuliba kwa sambutongole nabosa jatunyonyola ntate kwagana nabosa yali abache basabye ngate chikola makuru mu bantu abantu banda bagata ntibali bagenze sabiza atabadde bakunganda atabagenda kulaba kabaka natunyonyola ntante rade na transport katokwa twade na transport nemba twala President Museveni abayambe katinga fountain of honor yogene mukuru munneri abalabenga bakwasaganya Chena vambuza, President Museveni ya foka msawo, buwabu uli ya janja bibwa. Chite geza ripoto inajifuna kufakuma sawo. Aba gama nti alimumbela nunji okulabwa, obata alimumbela nunji. Abata kabano, President Museveni abangu ilanyo singa kabaka. Okusinga katikilo. Okusinga kabaka, ogenda kulaba kabaka. Chite geza naba muliko, oino kuba wachiringo inaguwa ulizayo na wabatia, omu. Sina chindi oino kubane communication wakati wone katikiro. Handi raje mali dagalo kugamba na. We wagena President Museveni. Tulaba katikiro mulukungana nga abegana. Saba tumakosi bamanyi. Baduse e Namibia baba gamba ate baluwe bakiri. Abatakabano. Mulinda kujichimeri. Abatakabano. Omulundi gwe basoka buloko batwala wa Museveni. Kubanga ono yabadde buloke banga dene. Munansonyo muita bonna ye chamugwanira. Owechitibwa Joyce Nabosa Sebugwawo wabatwale wa President Museveni kabaka yali America yali ali Seattle era yabirabira eri katikiro yali ali Seattle katikiro yabirabira America okumanya nti bakoze eki bagenze katijukira okusinzira kunono ya Buganda ne mirimu engereje gitambula nga tubaze okuva ku mutongole kuwo muluka owe saza nowe gombolola omutongole owo muluka owe gombolola owe saza ne katikiro ofisi ya government ya Buganda era katikiro nakole milimu je yatukiria government ya wakati katikiro yatukiria government sibuli yavudde na agende sibuli yavudde no so wana abataka omutaka omutaka nga tutandikide kulujja olunyiriri omutuba siga paka kukasolia akasolia yabo omutaka bali potinga direct wa sabataka tibaita kuwa de wakati kilo we madenja galo kuuliza nambe okusinzira katambi kabwe nga banyonyo bobalaga bali waguru wakati kilo akolera bo kanate wachi gwe balina okusaba olukusa awo we madenja galo kuba munyinyonyera yabo bobagamba katikira bamukozi wabo wachi ato yagala abantu abawo omuntu omulimu ate bamusaba olukusa omanyi lwachi bagamba nti katikira abamukozi wabo simanyi katikira alondi bwatalondi bwamba kopi abataka buba wansikirano
obaka tikiro teba musikira era omutaka wengeye amanyidwa nti ava mu lulyo lwaka sujja oshulira kakati ebisere ebisinga obungi abantu bana abenno nabasimbiyewo era omutaka ye muntu agenderako okudda ku sabataka tuva ku mutaka kati ono nabasukulumako nabasabataka kabaka ekimu ku bintu ebyoleko omutaka ayina okuba n'ettaka kyekisooka bana abataka ate bote balina ttaka bali baguli ekimu ku muntu ebyoleko omutaka ayina okuba n'ettaka kyekintu ekisookerwako ku mutaka teri mutaka atayina butaka atayina ttaka bw'aba talina oyo taba mutaka kati omutaka alaja nomugulira ettaka omutaka ekika ekyo bw'agamba olwaleero nti katikkiro gwe bayina olipootingako teweewuunya ebintu byakyukanye emmenge eyo kubanga omutaka ono ng'akyagamba nti katikkiro tayina tebalina mulipootingako naye tumujjukizeemu nti naawe mutaka gwe kituufu katikkiro mupaka siiwo naye gwe omutaka tayina ttaka ate katikkiro abeera atya mupaka siiwo naawe omanyi ngenda babuulira kati gano ge mazima amakweke abataka bano baatunda ettaka nga kabaka tannamanya bintu bakatikkiro bali abaasooka omanyinza omuntu nawe aba ayina ekibi ate ekirungi kyo nkimugjako era ekyo kyo nkitegeeza abantu era kino njagala mukiwiriye mwenna abatulaba n'abatuwuliriza katikkiro Charles Peter Mayiga yalina obubadi bungi obulemesa bakatikkiro abaasooka emmenga awo bawalusimbi bonna obubadi buno bwabatuukamu kyokka ekyenjawulo nti yalina enkola ekuŋŋaanya ssente ezikuŋŋaanyiza Buganda kuba yajja ndowooza tukozesa obuwumbi 25 ku bajeti bwalinga 2 kati bajeti twayisiza 2.5 okitegeera olaba enkula ya Buganda kitegeeza mu finance katikkiro ali excellent majestic brand z'ebitongole byonna mutikingi BBS zani mutikingi kakati buli muntu alina amaanyi ge katonda ge yamuwa so katikkiro Charles Peter Mayiga mukozesa abantu nti bagaggawale bakole ki excellent na wali we yakungira nti mwanyi terimba byonna byali birungi era abazirima bafunamu nyina munywanyi wange yalime mwanyi yatunze miliyoni 72 omwaka oguwedde lusanvu mwago so, yakungu ku economics katikkiro Charles Peter Mayiga noba tomwagala muweti ebizimbe masegere byani byani byonna ne Buganda netuka ku time nga budget yaye esobola gikontributinga ke tundu tundu kakati awo mwe excellent naye abataka bano bayina obuzibu Mayiga we yajjira era kyovolaba bali agenda esiti naye ate ne kabaka saagala gamba nti yakola nsobi naye bankyogere ntya naawa katikkiro obuyinza obwasukuluma from the beginning kubanga ayina engeri gye yamwesigamu mu kusooka okwo naamu obuyinza obwasukuluma kubanga abataka bano batunda nnyo ettaka mu kutunda nnyo ettaka ettaka lya Buganda lyennyini nga balibba ne baliguza abasajja be baaliguza era ebimu ku bintu ebyakolebwa Buganda ng'emaze okwekengera nti ettaka lingi balibbye okukolawo akantu ako ke bayitanga kyapa mu ngalo okulaba baani abaagula ettaka lino kaali kakodyo ka Charles Peter Mayiga katikkiro kumanya ani yagula ettaka katukuwa ekyapa mu ngalo bankulizinga bagguza ontegera kyenkugamba kakati ako ke kaali akakodyo kubanga okufungula ani atudde ku ttaka katemugamba tuli ku ttaka lya kabaka twagala tumanye oli ku ttaka lya kabaka naye gwani era ani yagguza ani yagguza yekyapa mu ngalo kyapa mu ngalo niwoba muliizi era oleeta nti gundi yeyampa liizi kati abataka bano okuli omutaka w'effumbi oyo yatunda ettaka ly'effumbi eddimalawo awo katikkiro Charles Peter Mayiga amanya baani abatunda ettaka lya Buganda era baliwaani kakati bw'amala okumanya be baaliwa omutaka w'effumbi yaaliwa omutaka daekyo
So ngatuja ngatwagalo maliriza ku nsonga yabatake. Kakati egwanga lyo nali bade lirindiride nti abataka balina chebale. Kakati mbadde kya kugira kugundi. Abasaseme takke elimu. Nabalero kolaga nti bali kola ki? Bali to. Wavawo. Kodiwo. Eri wakati wa katikiro. Katikiro nabataka. Nabatundanga amataka. Oba abali baagala ekyabwe. Olutalo ne lubeere mmenga olwotalabanga. So abalwana katikiro. Kakati ono wamala ofuna obuyinza yesi abalwana katikiro. Katikiro ayina ebikyamu byakola bingi. Naye alina ebirungi. Birabye. Naye tekijjawo ne birungi byakola bikola ki? Webiri. Bibaawo. Kati nganze yajja okutangaza eggwanga bwe ntuuka ku kirungi nja kikonerako nti ekyo kyali kiki? Kirungi. Bwe ntuuka ku kikyamu nja kikonerako. Era ky'ova olaba nti mukusolooza ettaffaali mulundi ogwasooka bonna mukusolooza. Kikolwa kyali kirungi. Ne byali yagala okukola nga tubikola ki? Tubiraba. Naye we lyagendamu amakoonakoona, Kabaka n'aliyimiriza ye kennyini nti musooke muyimirire. Okitegeera? Olwo nga ettaffaali livudde ku mulamaga lino olumu okukola ki? Okutambulirako. Ligenze ku individuale. Ani alikuŋŋaanya, baani abalitereka. Ligasabaani. Okitegeera kye nkugamba? Kakati ye yali Katikkiro. Kubanga Katikkiro we yajjira ku nnyingo ssemayinga ettaano yalinako kye bayita obwerufu. Oba ye yabuteekawo ennaku zino. Osanga weoli. Obwerufu obwo. Gwe obulabawo. Nambe weesanga. Obwerufu obwo ffenna ffe gye ensonga gye twasinga okuggyako. Era mwe tusinziira mu nsonga ssemasonga ettaano ziri obwerufu kwe tusinziira kuba yagamba ne w'olitwala kijiiko kya mukyanga. Nga bazimba masengere agenda kukusiba. Lwaki yagamba okutwala ekiiko ky'omukyanga agenda mumusiba ate atotta ebitaano gw'atuuza ku katebe nti onaakola bulungi. Awo wembuliza obwerufu yabuteeka wa? Kuba twali twagala atutta ebitaano ajja atutangaaze anko mpuuga ebitaano wabitwala otya? Awo tugenda kutuukawo namba emu. Amawulire gakyagenda. Ago gaalwa kumeka. Ayo the press kwe tuli. Mainstream gye tugoberera emugamba tuyiya byaffe. Gano ge gafulumye ku Mmande. Olwaleero. Omutu omukulu gubadde gugamba Kabaka. Abataka balemeddeko okumulaba e Namibia. Balaganidde gavumenti ye Mmengo. Bayambe. Buganda. Buli badde bagamba mupakasi. Kati bazeeyo. Akulira gavumenti gwe bagamba mupakasi waabwe. Tebalina kumulaba. Bwe batuuse wano. Abataka abagenze Namibia okulaba Kabaka bakyalemeddeko obutava mu ggwanga lino kati bamulabye. Abantu abalema transport bali ali. Oluvannyuma lw'okumala kati ennaku mukaaga nga tebannamulaba nga tebannalaba ku mutanda batandise okusala amagezi. Agana abasobozesa okumulaba omuli okwogeraganya ne Mmengo abakulira ekifo Kabaka mwawumulidde ssaako okwogera n'abanene mu gavumenti ya wano. Abakulu b'ebika okuli abo twabamenye dda. Baba wadde obukwakkulizo obw'okusooka okufuna olukusa okuva Mmengo. Mu famire ya Ssaabasajja oba olukusa okuva mu basawo ba Kabaka. Kyokka bino byonna abataka baabadde tebalina kye balinako wadde ekimu. Nambe kakati abataka bano kati gano ge mazima ge ngamba abantu. Olabye Mmengo gye bakyali. Namibia gye bakyali. Namibia gye bakyali. Tebagenda kulaba Kabaka. Ekimu ku kyennyinza okunnyonnyola abantu bategeere. Kabaka abataka bano abamu abeekengera. Ye kennyini. Naye kennyini abeekengera waabaayo. So ekibuuzo ekyo twabadde tulina ekikulu twabadde tugamba nti abataka bwe batalaba Kabaka. Kitukakasa nti ali mu ddwaliro bamuwambe. Kyekyabadde ekibuuzo ekinene. Ali mu ddwaliro oba muwambe. Naye bwetuvaako ku nsonga eyo abataka bano Kabaka abeekengera. Okumuyisaamu amaaso okusooka wa pulezidenti nga bajja kulaba ate ye. Bw'aba ne waba mu mbeera nnungi ne waba yawambibwa ayinza obutakkiriza kulaba abataka bano okusooka okwekobaana n'omuntu ye gw'atakkiririzaamu eyakompleiningako nti yamala emyaka etaano nga takwata ssimu ye. Otegeera kye nkugamba? Ayinza okuba abeekengera. Ayinza okuba abeekengera. Era bwe biba nga ebitambuzibwa ku social media ne mawulire amalala bituufu nti osanga gavumenti ne Katikkiro balina akakwate
okuwambiwa kwa Kabaka. Mm-hmm. Eh? Mm. Awo gambira nti abataka bano tebajja kubalaga biryeri. Naye bwe kiba nti abataka bano bagenda ewa Museveni abatali kusalwa Kabaka. Mm. Eh? Mm. Obutebuza ko Kabaka. Obo butafuna lukusa. Wobulanga mm. nebibatu teyo byabwe. Eh? Si bya Buganda. Mm. Byawe ng'abantu. Mm. Kabaka batayinza kwesiga bataka bwe bati. Nga kwe kulina omutaka kubana abataano abagenze mm. eyatunda ettaka eyaliko dimalawo. So nambe emu abataka okwesitula nga balabye ka video okutuuka eyo ne balimu okulaba kuba n'okugenda obugenzi nga bagenze ka video walimu okusula baali tebakakasa oba katuufu oba katya. N'ekisembayo tuyinza okuba tulina abataka abatuzannya comedy kati. Nga bana abataka bwe batuukirya pulezidenti babagamba mugende eyo. Mm. Nga bwe bagendayo bali eri bazannya komedi waabwe ketonye kagwake tujja kumulaba tujja kola ki tujja kola tutya tujja kola tutya bamalemu n'essuubi abantu abaali abensa abasobola okugenda bagambe nti olaba n'abataka baabulwa so nga ate waliyo n'abantu abensa abaali basobola okugenda ne balaba ani Kabaka otegeera kakati bana abataka kye bakola kumalamu bantu ssuubi nti olitalabwa. Kati bayinza okuba nabo bennyini batuzannya komedi nga komedi oyo bwe bagenda mu State House yapulaningibwa. Mm. Kimalemu bonna bonna bano abaali bagamba bayinginiya katerega nti tulina obusobozi bonna batuule bagambe olaba n'abataka baalemwa. Tukkiriza. Tukkiriza. Okay. Kubanga kyembadde nkubuuliza nti bwe bagamba nti nno tebajja mulaba olw'embeera ye oba abasawo babagaanyi akatambi kaali katulaga nti ateredde. Okusinziira mu katambi ng'era asobola okwogerako n'abantu ennaku bbiri ng'akatambi kakafuluma tosobola kugamba nti ate kati abasawo bagaanye okitegeera tannafuna maanyi googera n'abantu ayagala okuwummula akatambi fenna katuzaama era we twebuuliza baani abo abalina akisesi abatamanyiddwa abakwata akatambi Kabaka abawandiika sipiiki Kabaka. Mm. Naga kampandike baani abo baba ina access abatavayo tugamba nti ali bwati oba ali bwati kubanga abantu lwaki babuusabuusa zano kamala okubuulira nti abantu babuusabuusa lwa nsonga emu Ssebbanja ate yavayo yabagamba ekintu nti Kabaka yankubidde ng'ate abantu kubasimbyeko olukonko kizibu nnyo kyenagambye nti omubbi okwewolereza so wano kyetulabamu lack of trust. Yes. Yeri mu bantu. Yeah. Olw'ensonga zaabwe ze bali highlightinga ate nga go claiming anti ze gwe muta trustinga nze mbabuulira. Nze mbabuulira. Anti era mbuvunaanye. Era nze ayogera naye. Era nze akola bw'ati. So abadde balinda abagonzi. Era abataka. Tebagenda kulaba Kabaka. Ku saidi ya Kabaka mbawadde ekisobola okubaayo Kabaka n'aganulaba abataka abo. Ye kenyini ayinza obeeke. Ku saidi ya abataka mbawadde komedi gwe bayinza otuzannya. Ku saidi ya mayiga ne gavumenti nakyo nenkibawa. So tetubayinaamu ssuubi mu mainstream abataka batumazeemu essuubi waliwo wano ke ndabye nga tonnakamalayo aka Sheikh Umar. Sheikh Umar addiziddwa e Luzira si yekka nno ne RCC yasindikibwa RCC Burora former RCC kuba okwogera Kalebule ku sipiika wano bamuyita Kalebule naye ate byali bituufu yabinyonyola mu kkooti kakati kkooti etaddewo julayi nga 12 munnya lwegenda okuwa ensala Kamaga Muwonga amanyiddwa nga Sheikh Umar asindikiddwa mu kkooti enkulu awere nembera omusango ogw'okukukusa omuwala omuto n'ekigendererwa ky'okumukozesa mu bikolwa eby'omukwano okusinziira gw'omu mpapula Sheikh Umar yakwatibwa era n'atwalibwa mukomera. Sheikh Umar ono abatamumanyi bulungi kamubajjukizeeko. Y'oli omusomi w'edduwa Kakuuse eyagamba nga nti w'asoma edduwa osobola n'okufa. Oba yazeerabira? Simanyi. Bano abaamuteekayo takyazimanyi. Kubanga yawaananga edduwa ye ng'agamba n'okugamba nti nze tonsongamu olugalo nga nakusomera edduwa tokeesa. Naye ono Sheikh Umar bino byalwawo mugwako just byakerewa bukereyi
omanyi na nyina munywanyi wange nga mumanyi tiyali munywanyi wange nti tukolagana naye bwe yafa kyali kyannako kubanga afudde naye nagamba abantu ne mbagamba just awangadde nannyo yakere wakusira ku bikolwa bi nti yali deadly nnyo to the extent the government yali yakoba abantu bwe batyo ngebakuba bukubi batta babatekanga ku listing abakuba bukubi bakola ki batta naye we nalaba ye ngawangadde ne bbanga eri yatuukako ebbanga yajomesa ekibuga bwe bamutta nabagamba nti abadde awangadde olw'engeri gy'abadde aliving obulamu bwe olw'engeri gy'abadde aliving obulamu bwe kati ne Sheikh Umaru ebbanga lyabadde alivingiramu obulamu bwe n'entoto n'ebikolwa bye bibadde byakiyayi nga bimuteeka mu kkomera ebbanga lyonna era Sheikh Umaru nali nnyinza okunakuwala ku lwa Umaru nti musibe ng'omuntu n'onakuwala nga ogaa ntoyagaliza muntu kibi naye omusibe omulamu toyinza mugerageranya na mulwadde ali ku ndiri omusibe ate nga mulwadde ali ku ndiri Sheikh Umaru segirinya yali afa nga atali mu kkomera ebigambo bye yamwolekeza sibirabanga kituufu era nabuuza ddala ono seeka oba kubanga basheeyi balina engeri gye bakwatamu ebigambo byabwe ne mu kusomesebwa ekiba ekyenjawulo era nga nekyafulumya kimaze lowoozebwako genda ku basheeyi Ssekimwanyi genda ku bakasimu tunuulya bamuzaata omugenzi muzaata gwe genda ku butambi bwabwe genda ku bugundi ono we matanga yaani musajja oyo we matanga eyaliwo ku mulembe gwa muzaata gwe genda ku abo bonna okiwulira ojja kuwulira nga ebigambo byabwe n'oba ali ku sipiidi aba alowooleza wala biba biteeketeeke kubanga basomesebwa kati ono Sheikh bwetuuma bwetuumi n'ava eri n'atandika okukola ebyekiferefere bye bwakuba ebitabo by'abantu era nze nyina munywanyi wange bamuyita David Wambozi mukati yangamba yamubba emitwalo gyegyo nga bamutumya abiri n'abuukiraawo n'ebiri tegyawona kakati ebikolwa ebyo byonna bwe bityo toyinza kubba bbanga lyonna toyinza kulimba bbanga lyonna bituka tayimu ne biggwayo kye kino kyaliko ensonga bagambye zamuwala si zabufere anti omuwala ono kinaludde ng'akikola segirinya ekimuwalanya kusitula muwala gwe yazaalamu mwana ng'omwana amufuddeko nga akubidde Sheikh Umaru aganye okujja okulaba okuwa omwana obuyambi ng'omwana ali mu ddwaliro naye ng'ate yamuzaalamu nga yakwata namukwate arabakazi segirinya n'asitula omulambo gw'omwana nzijukidde kuba omukazi n'owa kale wegattako naye nga teyafuna mwana tasobola kukuleetera mwana akafudde segirinya ayogerageranya ne Sheikh Umaru okumala ebbanga ng'omwana mulwadde abawe ku buyambi omwana bwe yafeera n'amukubira essimu yamuddamu byakisiru kati segirinya ye yali mukulembeze ng'oli muntu wa mu kitundu ky'ekkansala n'agaba jangumba twali kuba Sheikh Umaru yagamba ekyamunyiza n'atuuka okusomera segirinya edduwa kumusitulira mulambo kumutwala omulambo gwe yagana olabirira era yali amutwale munne gye baziika omwana okiwulira omanyi waliwo ebintu olumu ebitono ebirabisa abantu abagezi ng'abasiru omuntu aba kuwaana amagezi kakasa nti ebikolwa byo bijja mu magezi ge bakuwaana Sheikh Umaru oli musomi wa dduwa ne sente ofuna zabwerereza kibbi kuba ezo sente zakusoma dduwa yali abba bubbi bantu ono talina dduwa gy'asoma kakati esente z'ekibbi z'ofuna ate oganye n'okulabirira abakazi b'okwata bakazi obazaddemu abaana oganye obbalabirira okiwulira lwaki togenda luzira olowooza senga waaliwo enteeseganya ennuŋŋamu wakati awo wakati wa Sheikh Umaru ne n'omuwala baayituuse ku kino nedda na kino okukyongerako nti okukusa omuwala ng'alina ekigendwa ky'omukozesa mu bikola by'omukwano byonna bijja lwa butakkaanya kuli ontegera kye nkugamba kakati Sheikh Umaru ayina okwetereza ng'omuntu nabwanaaba avuddeyo abagamba nti baagala kubba bya bugagga bye kuba mbirabyeko ku mitimbagano era obadde wano obikula amawulire nendaba story ng'eri mu mainstream neŋŋamba okay tukitunulemu waliwo abagamba nti baagala kubba kalinaayi nti ntalo z'abagagga naye kiri kye wagambye nti ebigambo byeyayogera ku mulwadde
byali bibi ne wabaya yali akoze eki ne wabaya Sheke ali ya huli katonda eh kitegeza katonda atusonywa tumusobya huli runako kati yawo kusonywa cheki eh kakati okusonywa kunyonyolwa nyene bashe yabo ne wakagondi musonywe newo jano gama nti gundi yansi wano ganti otumutte techikola chitofu seka umalu asavinge kibonerezo kibana basinzo musango ogwo aguwangule kubo kusala ku kuno bagambe kana kuzo mwezi nga 10 10 ogwe meka July nga 10 dero meka des munana dero munana ah bana asala te bawozeza eh oba abadde yebanga nga tetumanyi kote nkule genda guulira ento te gusomogo muri murepo eh ha abachi aliyo sigwa si ga 10 eh kote egenda guulira omulundi ogusoka aha bagenda gumusomera omulundi ogusoka ejo ate bakugamba obereyo ko ku remand banga bagenda gumusomera omulundi ogusoka kubanga ento te guulira ento bakunyonyola bunyonyozi ovunani wagunona ne tetutu tetukirizibwa genda guzi waguru eh ogulya bulizinga bagusomeka akati omusango guli murepo seka omalungu sasidde guba musango mubinyo naye yeye tereze ng'omuntu akole ekintu ekijja mu magezi ge ng'omuntu ate kansabe Katonda amusobozese okumusima tusawu nolwaliko ndoza nagenda okuvanga naye ayize afunyemu ku magezi okitegeera nagendawo okusekerera abali mu bulumi okusekerera abajeera abadde abikola nnyo kale omanyi okusasira kuno kizibu fena tulina emitima egirumirirwa naye waliwo omuntu agwanidde okusasirwa waliwo naye omuntu alitukibwako ekintu nabaga akigudde kwani so ono yekka ne wano webe balinze mu Uganda nga webali tetwagala batuukiriza mannya naye gwe weekube mutooki gy'oli ogambe enjonyeseza bameka nsibye bameka nkoze ntya bameka bwe kiri gwako nga bakasiba abantu bana oba bataano nekikugwako nga gwagenda eruzira olowooza abantu abo bali bameka abasanyuka kakati gw'oyinza okuba ebiseera byesimanyi oba wali oli mawulire kiwana omumanyi kiwana simumanyi kiwana kayanja nga bamuwadde obwa wembule okukola ku wembule nga tena fuuka VCCU RRU n'ebirala ebyaddako flying squad n'ebirala kati wembule eyo abamu ku babbe abaali ab'amaanyi baakyukanga ne badda sayidi ya gavumenti ne balonkoma abalala musende fifu tukatye fifu okitegedde kakati mu kakodi ako waliwo omusajja yalinga informa naye nga muyayaye bamuyitanga kiwana yaliwawo kayanja mundeeba kayanja yamukwatira mundeeba ali namwanika omukono n'agamba ono mulabiranga ddala kayanja n'awa kiwana amaanyi kiwana yakolanga ne sankala mumulabiranga ddala sankala omumanyi sankala erinnya naliwulirako naye sibamanyi yeno yali talina tabu nnyo wali awo ku poliisi ekibuye n'abalala be twali tumanyi banywanyi baffe naye kiwana yalina akabaasi ke yavuganga kadudu ng'omanyi erinnya lye bakayita mpaawo atali kaaba lyali yakakazibwako e Kampala naye kiwana yajjanga ng'ategedde nti ofunye miliyoni 5 najja nakwata nga sente zo wakoze nankolo oba watunze ettaka nazikujjako nga yakubbanga naye mu mateeka n'amala n'akukwata n'akutwala ku siteji ya boda boda nga kubye esasi kugulu nakusuulawo n'agamba weya babadde abamalidde piki kati aboda ne bakuba ne bakuttirawo so nga ate akubbye buki bobbi ontegera kyenkugamba kakati kiwana oyo abantu balipootinga ebikola bya kiwana biyitirivu alina n'omusajja gwe yatwalako emotoka yoli musubuzi w'e Katwao mu lubiri n'amukuba n'amutta era yamukubira wali ku butala mundeba n'amutta ng'amuggyeko ne miliyoni ago 5 naye ng'ate bwakubba wembula ebiseera ebyo yaddira ababbi n'ebalikulutinga kati ng'ababbi ate batta era babba naye nga beekwasa nti baaki bawembule kakati nga buli gwe batta abantu bewunyabwewunya bano ne zanira abadde mubbi kumbe zanira bamubyeko miliyoni 5 ate bali be bamubbye ate bamusse tewali agenda kuwa bujulizi kuba abantu baliyo batya kati akabasi kali ke batambulyangamu nga bakayita mpaawo atali kaaba ng'era buli akalabako kiwana nga niwomutunuli obi ayinza okukwata naye baalipootinga kiwana nga kiwana tanyegebwako lwali olwo natta omuyima ng'amubbye kiwana ne bamukwata
ne bamuteeka mu kkooti. Ebbaasi nga musanvu zajja abantu okuba ku kiwa n'obujulizi. Nze yankola kino nga bulijjo gavumenti tewulira. Ye Umaru. Kye nkugaye nti omuntu okweyisa obulungi. Nti Umaru ne bayita abantu bakozeeko ebikolo embuno obujjanja biibwe ajja kukyewuunya mu kkooti. Kufuna. Kakati saagala mubeere nga Kiwana kutuuka kufa Kiwana bamutira mu ndeeba. Ate awo yali akoze eki? Bw'amala okumala eruzira emyaka ena bamuta. Bwe bamuta gavumenti eddamu emuwa olw'okuba nti yali abadde nnyo n'emmundu nnyingi nga tebasobola mumuleka kwetaayaaya atya. Bwatyo baddamu bamuyita ku poliisi awo e Katwe police station okuba ng'abeerabeerako awo nga wabayambako ne ku bantu abaki abalala. Mu bonna yali alina omusajja gw'amanyi baakolangako kko naye nga ndowooza amanyi engeri gye yafunamu ssente. Yali wa mundeeba omusuubuzi wa mundeeba bamuyita Wilson. Nga tagenda mundeeba nga tagamba musajja kumuwa ssente. Miliyoni zaali oba yali ayagala miliyoni 15 musajja yali abawa miliyoni ezo ng'azigaana nga Kiwana obukakana nga ayagala 12 ng'omusajja akubira omwana ku dduuka ndetera ssente. Kati Kiwana yagenda ne Saidi n'abapoliisi abalala babiri ab'ekibuyaawo naye bagenze kubba musajja oli battusa kawundu wakola kino okufuna ssente wakyo tugenda byogera tuweyo ku ssente tukuzibikire. Kati bamuyingiza mu mmotoka omusajja abagamba mbaba miliyoni 2 bagaana. Kumbe omusajja ye yagaggawala dda alina amaduuka abiri mu ndeba gasipeya alina ebintu bingi alina ne pisito ya gina mateeka naye Kiwana takola ki? Takimanyi kuba abadde mukoma we yamutwalako ssente emirundi ng'ebiri ngera mukanga kanga ebyo manyi we wazijja manyi we wazijja kati nga bamuyingiza mu maaka tu hawo kaleerwe ku butaala Kayanja we yamuwanikira bw'ati nti ono mumulabiranga ddala wennyini we yafiira. Omusajja yayingira emmotoka n'abawa ssente ne bagaana n'azituma omwana ku dduka n'azireeta. Omusajja n'ateeka ssente mu kiveera kati omusajja we yayingira ku luggi lw'emabega. Kiwana atudde ku steering omulala atudde wali side omulala atudde wano omusajja. Omusajja wayingira ku luggi lw'emabega n'akwata ssente n'azisitula n'aziteeka mu maaso ga Kiwana wali bw'ati omutto gw'omumaaso oba ddereeva w'atudaga azizo ssente. Kati olw'okuba nti baali babba bubbi basayidi bonna baanuuka ono neyali mu maaso balabe Kiwana ssente ze bamuwadde tabakola kizaali mu kiveera tazeekyoka. Mu kunuuka bwe bati omusajja n'afulirawo gaapu najjayo pisito yali yalitaddeyo dda yamukubira wano mu siti we yali atudde n'amukuba n'akyuka n'akuba ono yali wali nafuutuka n'adduka n'agamuwerekereza era oyo yafiira mu ddwaliro. Musajja nga yali muzanyi wa firimu. Naye wali olabyeko omuntu w'ekyalo ng'afudde niwabeerayo w'ekyalo awaayo ente nti mugisale mulye. Wafiiridde engoma zaavuga mu ndeeba awo ng'ogamba tewali afudde ng'ate mutuuze wa ku butaala. Omutuuze wa Kayanja wali amakaage. Abantu baazinaawo wonna ku butaala nga balabanga mirako Kiwana okufa. Lwaki okola ebikolwa abantu batuuke okuzina bwe batyo? Kati Sheikh Umaru kye kyamutuukako. Gwe walabye ani amusaasire nnyo? Ndabeera ku social media buli omu agamba wayagaliza segiri. Olw'ebigambo byafulumya ku bantu abali mu buzibu otuuka tayimu naawe obusaasizibwo ne bukendeera n'ogamba seeka. Anyway, Eye on the Press, RDC Bulola naye aliruzira. Naye ate wengenda kala disono katono okubeera eruzira RDC ono RCC nakitegeera luvannyuma nti babeera balaba amazima agatunyigiriza naye nga beewunza. Awo nabadde RCC naye we yayogera ku nguzi ya mongo eri mu paalamenti kati Museveni gy'alaba oluvannyuma yagobwa mu kifo okwogera kwa mongo okuwa abantu ekifaananyi ekigazi amongo ono muntu wakubiri nga amusiba. Omukyala asooka bamuyita Nansubuga aniwe Kaleerwe yajja n'ekipande ku paalamenti nga tayogedde kigambo kyonna naye ng'agamba nti anita Amongo alisayininge. Ababeera bakutwala kutaataaganya dembe ekipande bwe kyali kigamba
Polisi ya parliament nemu jawo omuchale miezi katigiri eja aliruzira. Omuntu owakubiri ye Bulola. Naye Bulola yasoka Anita na afiriza Bulola ekifo ekyala sisi. Yagoba kula kwogera kwa Anita. Kakati bwamalirizo goba kula kwogera kwa Anita kati hata musibye polisi ya parliament nga ye mukwata. So awere namba nagwo. Anita sanzindi kidako alimanda. Ogera ku kalebule ku speaker. Yogera kalebule. Iyo bwagamba. Bamuita kalebule. Naye oba bobo tunulide. Omusango gune ngirije gwatambulamu. Aba wabi ba mongo tebabadde na mpa abantu ufu. Ne just nga bayina buyinza. Ero mwe muzina agamba aba wabi. Nti muddeyo mukole empaba entuufu. Baloya wabulwa ne bagamba nti omuntu waffe yeeyimiribwe. Nge banoonye empaba ki? Omulamuzi n'agaana kyegambye nti abawaabi ba mongo babadde na buyinza. Naye nga mu mateeka amateeka amatuufu tebagayina. Era ne bagamba kabagende banoonyereze bakole naye nga ono ye aliruzira. Ekiwulira. Kale nno amongo nze mbadde nkusaba. Abantu obutakulaba nnyo nti olina akyemalira asusse. Kali amanoyo bakwogeddeko lekera abagamba nti buli anjogerako si buli embwe kubogulya nti olina ogikuba ejjinja ekiwulira paalamenti ogikozeseza bubi mu mainstream era waliyo amawulire gano agagenda ku platform za social media eno Daily Monitor. Daily Monitor egamba Prime Minister Robin Nabbanja says government would start dragging citizens to public to the police to record statements to explain why they are still poor. Minister, I know mukolo go yalikeyo ndoza wali eyo mbusoga. Nagamba ndoza yesawa government era niko kwata abavu. Banyonyore lwaki bakyali bavu nga government projects nyingi ziteereddwawo okubeera nga zibayamba okuva mu bwavu. Gamba nga bonna bagaggawale, ebyo bya nadizi, ebintu webityo. Kakati nga alaba obunafu esawe ni waliwo parish development model PDM kati waliwo myoga PDM byonna ebintu ebyo government efforts zetaddewo okubeeranga ejja abantu obwavu prime minister aga ndoza yesawa kiteeso government etandika okubeeranga ekwata abavu babuuze lwaki nga bateekawo bonna basome ne bakusanga nga olina abaana abatasoma n'otandika obagamba tewali fees nga bagamba gavumenti yateekawo okusoma okw'obwereere kati ekyobugagga nakyo kirabika kijja lwaki oba mwavu nga gavumenti etaddewo efforts eziriwo prime minister agala abantu benyonyole zanero abantu abasinga obungi oba olugero olugamba lutya nti oba bakola kibeerabira ki akivaamu yakiyita ekyatu abatuusa abatuusa obadoodo beerabira enkooge buya bitambula bitambulire bwe bityo naye ebiseera ebisinga obungi Nabbanja ono omulaba gavumenti eno yeyina omuntu asobola okuvaayo n'awa statement oyo prime minister lead of government business oli muno omulala namba 3 akulya legislature mu ggwanga yagamba nti tekirina buzibu bwobba naye ng'oleetako n'owaka aba wansi eno ng'ali eri wannamuju okiwulira nti tekirina muzibu gwe erina owobba ng'oleetako eno era bannange namuju oja jabbawo ebbanga lyonna oli namba 3 kati ono lead of government business ulya statement gyakola kitulowoozese nti Museveni yayogera kituufu nti yalonze bavubi kitulowoozese nti yayogera kituufu yalonze bavubi kubanga olwaleero bakimanyidde ddala bulungi mu Uganda temuli mirimu era zanero Uganda ekola n'eteekawo emisolo nga bw'ogiwa direct yogwa kati n'ekikola ng'ekimanyi nti erina kuteerawo makubo bantu baabwe sente za babbe nga beegaggawaza bukanga ne sente z'eggwanga tezikola olwaleero bwoŋŋamba nti Nabbanja asobola okufulumya ekiwandiiko ekigamba nti ekirowoozo abaavu basaana kukwatibwa banyonyole lwaki baavu nti n'obwavu mu Uganda gufuuse musango naye ate nga n'obugagga baabwekomya
Obwavu mu Uganda gufuse musango. Naye atanga nobukaga babwe komya kubanga wabanga lead of government business. Ambulire government chekoze chonna chetuita government regulatory system. Nje taddewe milimu wa. Nadizi bonaba kagawale parish development model. Ejo tejiba milimu. Kakati. Tawabirawo mbera ya kufunisa abantu milimu. Okusinzale kukunyonyola kwe. Omache baitis. Alaba zezo efforts government ze taddewe. PDM. Mm. Mioga. Mm. Nadizi. Mm. Sente tebaziwa individual. Baziteka musake na mozi jango ze woze. Mm. Abatu laba na abatu uliriza. And weekend vision. Mm. Eh? Mm. A billion chikumi scandal hit microfinance support center. Mm. Echulia. Billion chikumi. Abaze gabanya ba politicians na ba staffs. Bebaze sharing ira. Weekend vision. Politicians, staff share. Money made for circles. 100 billion scandal hits Microsoft microfinance support center. Echulia. Kakati. Bwaba bano bebagamba ba politicians nabanja taya ukana nabo kubanga nima bati twamuuliramo bwaba yagala abantu bagaggawale yali atwali yacha mabati gabanako yagamba tatwalanga ku mabati listi gawachachi listi fetu ajikola ngamba abaga mugabira bebagamanga niku ntwamu wako office ye yali no governance wako yes ne galemererwa yetegeza abanako abacha ali kalamoja kati mbuze chibuzo politicians Never staffs. Baleta ba staff mewa nambemu. Obabe waluna. Obabe walule. Baleta balibe nyini. Abakola mchintu. Neba nabia ufuzewe wanoma nabanja. Bwema maloku wata sente zinu neba ziba. Baisa sente ntizaba naku neba ziba. Nga wala weba bila dala mabati. Kangereze ku mabati. Abagaba mubalaba bagagaba vundu. Tupa nana chiba gagaza. Ne justi kukumi daba naku mbo naku. Kadatema fuda naba naku. Chovala government eno chesingo kola ko ezimba makomera. Era ku mulembe guno gwe kati wo kulide government ezimbye dwaliro ki. Ojagamba kiruddu. Kiruddu ne kawembe. Naye bizimbye twala mulago. Kiruddu ne kawembe. Nge twala mulago nge tunze mulago. Abagula mulago ne baka endagani yaliko nti tuba kwawo ne kiruddu ne tubatera bone kawembe fo kutwala wano. Efuke ya buwanana. Olwa lero oina somero chido manya government yezimbe okulidawo amasomero ndozo bote ya gazi wakula to buliante masomero ga government chogamba bote ya lwako kusinga mu 7 ngogasa wa president musambu na bali ofuze Uganda mu 7 asimu abasinzo fuge bage dene kubanga bali bakole miaka anga 28 bonna Kuchulia, yeba jawira no wera jawira, jiringa abiri mwebi. Kubali kumwe nanka ga mwebi. Amini wa miaka mwenda, obote. Balanka ga mwebi mpaka chinana mukaga. Kati nkaga mwebi chinana 18 abiri mwena. Oshulira. Namaze do kubalanze nabalendebe yobulo. Okay. Oshulira. Nabalendebe yobulo era manyo obubamu lwa kwasi manyo babogera manyi bo wandika. Kakati. Sewo kubalendebe yobulo. Oba abala akatabalika. Wabalo obuse. Kakati, ebisere bisingo obungi. Abasajja bano. Nabachala bano banabanja. Bafulumye ekintu. Nenge ekintu kyafulumiza. Tekigenda kugasa ffe. Ekintu kyafulumiza era kigasa bo. Bafulumya emyoga ne bazebbira. Ne bafulumya PDM ne bazebbira. Oshuulira. Kakati ne balowoozesa abantu kuba sako zino bw'omanya. Sako zino ze baakola zonna zaali zaabwe ezaafuna ssente. Bw'ogende n'omuntu ojabbira. Baakola sako zonna nga zaabwe. Ne baziteekamu ssente zitalina kugendamu. Shulira. So tuli bavu lwa bubbi bwabwe. Tuli bavu lwa bubbi bwabwe tebatukudalira nnyo. Kati ate obango oli mwavu. Gwota wadde ddagala. N'omubuuza lwaki tobona. Omubuuza lwaki tawona. Oba lwaki olwala. Lwaki olwala. Naye nga n'eddagala eryali mugemye walirya oba walisuula. Gwe olwali kwata bali kuba kikondolo n'osirika. Kati obuuza omuntu lwaki olwala. Nga tete wamugema. Oshuulira okay. Eddagala eryagema wagano ddimuwa kakati omubuuza lwaki olwala era n'omugamba nti omulwadde kati kyetulabye omulwadde tumuziike kyakolera ddala nabbanja kati omwavu asiwe
kuba statement wonaji kola ngatoyina nsonga nungamu aba batika mu kamera ine kati nsonga buli omwajirina mnaye sente ze musindika abakulu bazibba we sanga tijja kuyamba okulwanyisa ku nguzi n'obubibwe sente kubanga buli analeta nsonga jja kubagamba abakulu bazibba n'omupolisi yenyine agenda okukozesa statement jja mugamba ofisa gorwaki oli mwavu kubanga bo ofisa nawo baavu anti kati bo ofisa kati kizibu kyetubalinako batambulira ku order omukosa statement ng'omugaga yamugambye dda nti omusibe kubanga abantu balina bali abasooka kati obwavu bututte mu kkomera ah okay. Weekend vision erina wano mbuga to challenge Bobi Wine for NUP top job. Weekend vision metuli twagambye tujita eye on the press eye on the press tujigende ko bulungi kati mbuga era wano ndulaba na Yellow Post nayo platform ya maulire kuchi kumpuga ku mainstream ngao na kama next media nayo post ne gamba drunkards and marijuana smokers can't remove Museveni, says Mpuga. Kitegeeza abanyibe enjaga nabo mwenge tebasobola kujjako mu Luganda no kyogera kimu nti bana abatamivu tebasobola kujjako Museveni. Mpuga ebe abyogera ka video nakateekawo abayagana abatamivu tebayinza kujjako Museveni. Nairo post wekoze ki bwe yagambye na waline bagamba nti Mpuga agenda kujja okuvuganya mu kibiina kya NUP munda bwe kiri okuvuganya Bobi Wine ku top job kitegeeza kuba president wa kibiina ateno nagamba ati abayaga eno nagamba abayaga n'abatamivu tibaswa kujja ku president Museveni. Naye abantu abana abatuulirize bigambo bya Mpuga bigenda ali ebigambo bye era Mpuga kati wali musota mutemeko mutwe gutya ali mukusambagala akola ebitasaanidde omanyi ngenda kubuulirako ekintu kimu Zanero fa aboogezi nga twogera olina okulowooza ebitundu nga 8 okusinga ennyo n'ofulumya 2-5 lwaka kyoyogedde mu speed ekika ekya waggulu ebiseera ebisinga obungi mwami Mpuuga oyo abadde abalibwanga ow'ekitiibwa naye ate kati atandise okwewebuula okweswaza Bobi Wine alina statement gye yamuwa saagala giddamu naye yali nkulu nnyo nti wajjo omanyi nti bano banywi banjaga naye n'ofubutuka eri obeegatteko nga gye wava okimanyi bulungi nti bano banywi banjaga gwe gentomani amanyi nti n'okunywa enjaga kibi n'obutamivu naye nojja obeegatteko nojja obeegatteko naye ngaokimanyi banywi banjaga era n'osanyuka nnyo nga bakuba n'ebifo byotafunangako gye walimba gentomani Mpuuga ebifo byeyafuna mu NUP tabifunangako tabanko wadde kamishona tabanko wadde akulira Buganda mu paalamenti oba mu kibiina kyonna tabangako wadde loop mu ngeri enyangu amaanyi gayolesa olunaku olwaleero n'ebitiibwa byonna abayaga bebagamuwadde yes bebagamuwadde kakati watuuka ku mbeera eyo omukulu oyo n'atuuka n'agamba nti abayaga baakola kino na kino na kino na kino nze ndowooza nti Mpuuga yeetereeze ng'omuntu kuba kati kankubuza ekibuuzo bw'ogende bulyambwa okkiriza nti olyambwa Mpuuga wa kitiibwa nawe oba olyambwa bw'ogende bulyambwa olyambwa Mpuuga yayingira ekibiina ky'abayaga ng'ategedde bulungi nti ky'abayaga era namanya nti banywa enjaga nga ye bw'agamba olowooza teyanywako ye era teyatamiira kuba mwe yali basinziranga ku kyo muwa ebitiibwa alina bwe yatuwa obujulizi nti ye si mutamiivu tanywadde kawayini ne balaga nga bakamuyiramu bagambye muyali anywa joli jasi mu cupa eyo ani atagimanyi omusajja olaba amwenyeza watu ku joli jasi olwo kuwayini egundi gye yali aliko nga yenna amegeredde ati kakati lwaki bw'otuuka okubba ne bagamba abayaga n'empisa ya 4 tetubba lwaki oweejuumuula wenna n'olaga eki amaanyi ekirala mu posita eyo gyosome mubaddemu ekigambo nti agenda kuvuganya ku top job Mpuuga to challenge Bobi Wine for NUP top job kakati, weekend vision top job ya NUP bwe baba pulezidenti kambuuza ekibuuzo osobola ne bagamba nti gundi
ya wasawa no mulujja osobola wasajja otakwana eh tosobola kakati kibabwe kiti kati mwami mpuga ebisere bisinga obunji ategere mu NUP tachagenda yo tachachi kachali nya yo ne ba muito okweo zako ya sindika omuyambi watu alempa po mukamyufu aba NUP bagenda yo era bebalonda banalonda mpuga kisikirize wana asindika ekifaananyi kye era mpuga bwaba yalemwa okufuna abantu 12,000 eh kubanga omwogezi we omu kubogezi be yagambye bategeka obutebe 10,000 12,000 naye bwajjula abantu bazze kulya mmerembo omu bwe yagambye mukaaku ademmanyiwe ate yatugamba omutwalo ogumu n'ekitundu yagambye bwajjula bazze kulya mmere abaama olekula emmere bagenda bagamba nti tumaze okula tukoze eki katwebuuza ekibuuzo era tugeze wali namu mpuga aba tawagira enjaga era tagiwagira era agamba nti abanywi b'enjaga abayaayi baki ku mukolo gwe bamisa ki baali bayimbi we bali bagentomaani balutaya we bali bagentomaani bamayinja we bali bagentomaani Silver Chagulani Jali, gentleman. Ba Banji, ba gentleman, ba Jemu Kuyimbao. Ba iti divu. Lwaki bwe yatuuka ku mukolo gwe, ya Italian skin. Ate nazina nnyo. Era tewali party ya musanyusa ngeyo. Omukolo ye yali ayiraiti yesanyu. Oshubulira. Wadizo inone takatu hapo. Lwaki. Kuvulira ka video yako kubanga. Lwaki. Bagamba nti abayaga jukira abayaga eri yalaba amaanyi ge bayina nalaba ne bamutuusa era naye bwe yatuuka ku mukolo gwe yalaba bagentomaani bonna n'ababuuka yasibira ku muyaga kwali enskini n'alyoka atyebulaga akisaanyi yeyali ayiradiyo yesaanyi lyo ku mukolo bulijjo azina bw'ati kakati dwaki teyatuuka ng'alabye obubi bw'abayaga ali enskini teyamuleka Nagamba katuge tulete gundu wachira Italian skin. Bana abantu ekitufu bakimanyi. Naye ngenda kubulira ekibi kiri ruma era kikogeze bitategeereka ne kikulabisa ng'omuntu atategeera nga tolumu abategeera. Kubanga wobera gilite kikuba muli munda ng'ogamba mbutufu nakwata mu luwombo lwa bannansi. Akawumbi kamu n'obukadde 7 n'enzi babannansi buli muntu yafiirwa siringi 300 nga mu 5,000,000. Ekiwulira. Ku miliyoni alamu meka. Kozi wangambi obala n'obusi. Kakati. Ebisere ebisinga obunji mbala obulo. Nabale ndebe y'obulo. Kati ebisere ebisinga obunji. Bw'otunuulira abakulu bano. Engeri gye banyakolamu ssente z'eggwanga. Bagenda otuuka okwogera ebintu ebitali mu nsa. Nga babinyonnyola abantu. Naye bamubuuze bino byonna byogera obijja ku ki? Okiwulira senga ankompuuga teyayina nsobi yonna mu NUP n'avaayo yaliwuliziddwa naye buli wajja kikomeka lya tugamba ankompuuga watandikira wanti ku bubbi sente we ziba ntuufu sayininga ku kiwandiiko kya Ssekikubo tugenda ku fulo ya paalamenti tuswaze abantu ama waliwo akatambi bano tekali mu mawulire yabadde ku Voice of America ng'agamba ayagala public debate ye ne Bobi Wine arabe bwamulumirizaamu butya bwe yabba ssente z'abannansi olina akantu koolesa n'ogamba waba yeewakana nga ntuufu waliwo ekiwandiiko ekimenya Ssekikubo addayo buli lunaku ewakana ekirawandiiko kiakisayiningekoagamba banywanyi be musayininge mangu tuswaze obusajja buno obutamanya bintu tugende ku fulo of paalamenti kuba yagambye ne kumukatambi wano ngagamba musindika ba MP abatategeera nayise teeka biki bintu lwaki tagenda wali n'abakakasa kati era nze Nembanga manyi waliwo ekintu ekituufu mu buli ngeri nza soko sayininga. Bwe mmala okusayininga ng'etteeka nze nagenda ku poliisi awo ekibuye nga tebanzibi. Nali ku gundi ku paleedi eyo gye bakola ku makya. Nendeekaana nga basajja bambezeza mu kkomera ennaku mmeka. Nembaga muntu ale mu kkooti. Nnina omusango gunsinga ngerewa. Eruzira. Nengamba sigenda bawa wadde 10 ku poliisi era saakibawa. Kuba wali mutuufu. Nali mmanyi kye njogera. Era bwe nayimirira mu kkooti awo omulamuzi yayimirira n'abuuza ebibuuzo ebyo bisatu. Ng'abibuuza abali sayiri eyo n'amala ng'agambye ayi oba mukwate. Bakwate baali abakuvunaana. Yes, ne bagamba ayi oba mukwate yali akolesa fayiro. Ago oba mukwate.
Sicho kolecho. Hei, kubanga yali wo, nga zengo mjulizi. Nagaba mkwata, kubanga nalima nchi enjo gera. Nalima nchi enko la, iranga nchimanyi. Era nagamba kupolisi, kakati, nze senga nali anko mpuga. Nze kenyini. Nze yali sose. Na bedi wanika. Neba, niba nywanyi bangi, mamagala. Basse muju. Nemba gaba ne musayininge. Basereko. Basereko mnyangu yize. Eji wandiko cha segona. Nga nyana semuju omukugu bwata mu parliament nese chikubo nese gona abakugu ngabo nange mpuga kwendi tuyimiride tabeza fulya parliament nge yimiride ka bantu balonga balikusaidye mu kuchindwe kitufu se chikubo yimirideko mpuga yimirideko segona yimirideko nsereko eriko semuju ulira amanyi geina nge tukakasaba abo kaba nabwe bati ngabayi miride kuogela mu parliament wa challenge ko inakuwa amanyi nulo kwa bamanche bakukusa si kitufu kabani atasobola kuogela ajaba challenginga eteka lyeso chikubo mbapulate zitere kuyulika ye kati ya mikono jili yemeka fight buzake etano etano jali jibulako emeza we baji bilawo ne baji komyawo amongo na muyita na ya gave wa amongo baga mambu ya mukuba kama kanene chovola bolutula lyo lwasembye yo wa mulida musalane kulinya sechi nawe sechi Agari. Ana me bato no jovira na. Tuwa mulavi. Samulavi. Please search go ahead. Oya cha kuganya mikono. Kakati. Mikono jino jukira wejima lokuba. Bano bakamishona abo. Bali babuza mu luchiko batulana ni jukira mu luchiko lwali mu abantu abo. Ya amongo na bakamishona abo. Ya alukubiriza. Amongo ne bakamishona abo. Ajulira. Bali temwali muwadde wa finance, temwali wa prime minister, temwali muwadde lopu, temwali bali abo bokka. Kakati awe twebuliza bakulu. Emikono gichaweze obetano jabula. Kasomo kulu yagambye ndi ye mutufu. Bamba atuyambe buya. Bamba la mkafuba wichi esawa namba. Sechikubo na amongo. Yagendo fulu mabada nko kolo obubadi. Atenga sechikubo uyu. Alude banga na yenga akola mu obubadi. Eraba gamba. Nchuo kusaba kwe. Walio sisi kakasa na ye mbu. Obumbi nga bubili. Bandi banga wagwa munsabo ye mbu. Neda. Bisoboka. Enewe engeje bide byambu social media bogera nnyo naye social media ekikulu kiri ndi omukulu wa abanga buli wala gagamba ayagala yo public debate ne Bobi Wine tiyatwala kusendeza Bobi Wine yatwala za gwanga public debate ajiyambe nga ateke mikono ku kiwandiko kya sekikubo tubuuza sekikubo ndikate mikono jiwezo tugamba ki gundi parliament yonna nga osomya line up yabageza ikakase gwanga lino mbazira tona akolawo mbazira tone siwa ata suna beni suna beni wa okede ati suna beni oyo yali ku radio era yagoberera nyokolo teyakola mbokede yawuliriza CBS nga medi nsereka ayo cha Mpuga ekibuzo. Sente zo wazitwala. Tubulire. Sente wazitwala ato wazitwala. Omukulu yagala. Naga neyanziza nnyo mwami Medi Nsereko ekibuzo ekyo. Era njagala eggwanga lyonna mwami Medi Nsereko webali nnyo webali eddala. Omanyi mwami Medi Nsereko tuba twogera ku bya sente naye ng'ekibuzo kyo kibadde kirungi. Era abantu bategeere nti amateeka gayita. Namubuza lwaki tewatuukira ku nsonga natwala sente tewazitwala ekibuzo weyanza kyaki ekibuzo mu kukyeyanza teyakiddamu bwe yamaliriza n'agamba nti sente sinaziggyayo sizirabanganako naye mbadde nsubiro ziggyayo kwalo wenyini akawungeezi kuli soboyi n'agamba bano sente twazibawa era bazitwala dda ani yali alimbani mwami mpuga sente zoyina siza Bobi Wine. Era yetaina kyakubanja. Senga yali akubanja senga yakuwa wabira dda. Yakugoba lwabo taba mwerufu ku sente za bannansi. Bwoba ng'oli mwerufu lwaki tuyambe debate gyoyagala ne Bobi Wine. Signinga ku kiwandiiko kya sekikubo.
Ebere mu parliament. Egwanga lyo dali girabe. Kubanga. Nze nange mpuga wanamala debate ne Bobi Wine. Nga muwangude. Nange nja kuba mubaka. Nganange nga mpuga jangu. Bobi Wine nabi yakulekedde yokubuza. Ananyonyola di abantu nga nyonyola sekinomu. Asayinibe ku kiwandiko kya sekikubo. Debate tule mu parliament. Tugambe nti abasajja bano tebasoma. Mubotofu ba MP ba buya buya. Banji kwa ya gambi musindika wabaka wabuya buya. Tebategera bya mateka tebakola chi. Ontegera. Twali mu parliament. Tukutwala mu lukiko lwe kyalo. Owoza nti ate sirugenda mu. Ate bo tukeno mbusonda. Mumpitire mu nakyalo omoyo. Mumpitire mu nakyalo omoyo tule naye. Ono mara diye. Shulia. Kakati abakyalo bakuvuna na twala sente zaabwe. Oga muita chi amani. Muita chi amani ajeno kumutala kukazinga tulabe. Obana mpangulirayo. Bichi byobogo okole ebyo. Omusajja oyo mbadde mwegomba nnyo ebiseera ebisinga obungi. Naye embeera eno y'obunyakuzi emulabisizza ate Museveni kyakola okutta abantu. Era wano we mbadde njagala okubuuliza nti omukulu nga ali mu kuvuganya nnyo Bobi Wine lano okuvuganya gy'agamba gy'avuganya. Waki abo opposition kati? Balabanga mulabe waabwe abo opposition. Ye President Robert Kyagulanyi ye mulabe wa opposition buli afunyeko akakisanga opposition okwogerako eri eggwanga asooka avuganya Bobi Wine Museveni bamuvaako dda okyegenderezanga nange wekiraba naye mu politics tuyina ba federal politicians nga tebakyalina kye bagamba nsi kati ate nga eno bali mufuna ya masanyalaze nga balina kuteeka wakantu akalinga aga naaga oba kisindo oba ki okulaga mu Museveni nti balinga abalina kye bakola sina kindi okulaga nti balinga basobola ku Bobi Wine basobola okubbayo ku ssente ng'abayimbi bwe baali mwe muli bamukaaku mwe muli ki twalabanga Museveni afuze Uganda era tufuze naye Bobi Wine afuze Museveni atuse n'omulabisa nga atategeera atya bw'otuuka tayimu nga bo wano wa presidential advisor bamawuube bawe muziba ki naye nga gwe boolondayo nobagamba nti gwe nkuwadde gwe yatuuka tayimu ng'alaba nti bano bamambu webaani be balinga be bakola Bobi Wine ontegeera nekimulowoozesa bwe kityo ne batuuka omuggyako ssente ez'ekyeyonoonere natuuka n'okulowooza nti abayimbi bw'abafuna n'abatumira sayidi Bobi Wine akola ki agwa oku kwonna kuba kumufuga walaba mulembe gwa ddi Museveni ng'alonda omuntu alinga Katharine oba Buchamani nti balonze okumuwa amagezi abasajja ba Museveni baalinga bagezi nnyo ba Bright lwa mirama nga abasajja bategeevu omutuukako naawe n'okakasa n'omusajja mugezi nga bwe bagamba nti nadduli mu bapulezidenti w'amagezi omutuukako n'ogwa omusajja mugezi walaba ddi nga beebo g'omutindo gwagwamu omutindo kakati bw'otuuka nga pulezidenti Museveni eyali alonda bali yalonda yagamba nti Buchamani ate kakati gw'ogenda kumpa amagezi osukke Museveni yokka ye muntu alina abawi b'amagezi kati abawera 10 nga bonna bebuuza ku ye president twogere ki nga tebalina magezi ge bayinza kumuwa ate yabawa yabawa president n'abaminisita be kakati bebuuza bonna ku ye twogere ki leero wano leero fe abaza okuwa amagezi oyagala tukuwegaliwa tukuwegaliwa era n'agabawa ne bagamugamba okiwulira kakati era ky'ova olaba bw'oba owulira abasajja abo nga abantu abo abakazi n'abasajja nga boogera ojja wulira statement zaabwe tebagamba nti twatudde ne pulezidenti tumugamba kino aa bavo nga bagamba pulezidenti yagambye pulezidenti kati kino yakyogedde pulezidenti yagambye towulirayo kye baamuwadde bo nti natadde kino ku mmeeza okuwabula pulezidenti tokiwulirayo okiwulira wawulirako ku mukyala gwe bayita Amelia Kyambadde anti nze nagamba omuntu n'aba movement ekirungi kyakola nkisiima wamuwulira mu covid wano nga president Museveni ajja yewadde amagezi ge naye yali muwandiisi wa president w'ekyama ate okumala emyaka mingi
kiregeze yali mugezi ye nga jaye wadde amagezi ge naye omukyala ali omu yekka sina mukyala ne kusaidi y'abasajja yayimiriranga mu lukiiko nga pulezidenti ayogera namuga ne pulezidenti akyate kyoyogedde si kituufu kubasuubuzi kino asi kituufu nze ngamba kyali badde bwe kiti nga pulezidenti amaze okukola ki kubano bonna bala beeyita abawiwa abamagezi teri wadde asola muddamu akagambo wadde zero y'akagambo babeera era obuli nga bafuutuseyo babaga pulezidenti agambye pulezidenti agambye tawulirako kigambo kyonna kyamagezi kigamba ne pulezidenti senga batwalikoze bwe tuti ngaoli abantu badde beeyitinganga n'obuli omusajja nga wadde pulezidenti amagezi ate nago n'agakola kati bano abawiwa abamagezi bano bawi bamakyamu si magezi opositi y'amagezi gaba makyamu kati yalonda bawi bamakyamu ondowooza masiru bano bawi bamasiru nedda bamakyamu so Bobi Wine yavuddeyo n'ayanukula ku mpuuga kuba yaga ku biki n'awa histori ye waliwo ayinza okuba nga essaawa eno awagira Bobi Wine nga tamanya ani gwawagira omuntu omwerufu aba n'ebimugoberera era nze ngenda kubuulira nawulirako omu lwakwasagala mugendako nnyo namuta eyagamba mabegakaawo nti ono ali mukuzanya zi documentaries ze funamu ki documentary eyawangula eya Bobi Wine wakimanya nti yali ya Ukraine na Russia yeyawangula ya Ukraine yeyawangula kuzina awadi ezimu zebawa kyogamba eya Ukraine ne Russia bategeka ntegeke obulamu bwa Bobi Wine bwonna bubadde buli documented nga ba kuva buto oba kuva bwe yabeera serebu kuva yakuba akagoma tumumanyi emboozi zino zonna zaabadde anyumya nti nsi twalina nsi ng'agoba enjobe nsi omwana bamuyita nsi eriko mawanga agoba enjobe yabunyumya bwonna tannajja ku bino nga tannabeera na munnabyabufuzi naye kati abaana babujja ennaku zino buzanyamu bukiripsi bwabwe bakolaki bwe bazanya ngaabunyumiza babbi naye nga waliwo n'abakolaki abakwata Bobi Wine obulamu bwe buli documented bwonna era buli muntu abukolaki abumanyi tebwetaaga nagenda kunoonya bunaayira mu vidiyo ze obulamu bwe out of video mu byonna weebuli era ogenda okujja gwogenzeeko ng'omumanyi yaani okitegeera era ffe twasinziranga awo ne tugamba ne banne omusajja ono ate okutereezaamu ankompuuga Bobi Wine yalina ekiseera y'omu ku bantu bendabye ku nsi kuno abakyuka amangu akyuka nambeera era n'agenda nayo adaptinga mangu Bobi Wine ng'ogyeko gambo yakyuka n'embeera okimanyi Bobi Wine baamukebera emirundi n'emirundi ng'enjaga teriimu musaayi bwe yatuuka tayimu egivaako n'okugimununamu baagimununamu kubanga ke kamu kakodyo akaali kamukwatiddwa nga kamukeberwako waneeno ku military naga bamukebere munyu wanjaga atabangula eggwanga nga temubangamu wadde akantu ekiwulira kakati okwo yali yeeteeseteese okujja mu kyalimu kubanga ebyo byonna yabimanya bampuga bajja birowooza bajja kubyogera Bobi Wine wakugamba nti obulamu bwange tewali atabumanyi naye era walondayo bagentomani be waleka eri n'obuuka n'ojja mu kibiina kino omanyi ngenda kubuulira waliwo ebintu ebimu bye tulaba mu maaso eyo naye nga tubiraba luvannyuma waliwo ebuuzizaako lwaki bwe bakwata bampuuga bwe bannambaze bwe bakubwa bwe bakomawo n'obuvune bwe bakwata baseguno ne bakapita mayiga nenamboze ne bamukwatirako lwaki bannambaze yadda n'obuvune waliwo ebuuzizaako bwe bagenda mu paalamenti okuyingira lwaki gwe bamenya omugongo Namboze yali useful idiot mu bana abantu be yatambulanga nabo balina ekigendererwa kyabwe ekikusika ekyatamanyi era mu kabanga kano yabeekutulako era bo bwe baatuuka eri baagambanga kanono kali mu byaddala aga kali mu byaddala nti katujja tukakutule okiwulira era bwe baatuukanga eri nga bamuwaabirayo naye kali mu byaddala ko nno bino byaffe tekabiriimu era kyova olaba bwe kaali kabaddamu kaabagamba nti naye mwanyi naze empuuga ffe nga tutendekewa ebyobufuzi gye baatutendekera kuva dda ffe amayinja tugakasuka eri
Ukakasuka sayi. Era kwa sejinja ngogenzeyo. Nja kubuza badono na yochi. Ochiregera. Baina abantu kati nambo za useful idiot kusaidia abantu. Nga bamuzanyira SFC ya janga ne target tukakube tukakutuli. Tukakube tukatte. Chovola ye yavanga wono obuvune bulikasera kuba ye yali mbya ddala. Bana abalalanga bali mu comedy wabwe kakati abasajja ba opposition banino. Bakole ekintu kyabwe nga balina kukibeerako. Chovola ba mukulwane nnyo kwonna. Tebakyalwanyisa Museveni kati balwanyisa Bobi Wine. Kyokka ffe tulina obuzibu obulwana ne Museveni obulwana n'abantu bano ate n'okwewagira. N'okumatiza abantu batugoberere kwa kibiina kipya. Okiwulira. Kati abantu okugoberera Bobi Wine akyalina obamatiza ennyo. Akyalina okulwana ne bampuuga abalabika nga bawulayawula mu bantu. Alina okulwana ne Museveni. Ontegera kye nkugamba. Era mpuuga kati omusala gwe bafuna. Kubanga mpuuga ono bw'abanga ali ku kituufu tasobola kwawula muntu bamuzikiriza. Ky'ogamba Bobi Wine ne bwanika ani akuba mpuuga omumalawo. Nooza bwanika. Kubanga bwanika kyatwalamu Bobi Wine bweguba musala bayinza mukubisaamu emirundi. Bwanika kyatwalamu mpuuga. Bweguba musala basobola mukubisaamu emirundi egyo. Mpuuga waba abadde ku opposition ye byaddala nga ddala kituufu kwabadde bwanika amumaliriza. Era yamunyise dda ate nga gwe gubadde omulimu gwa bwanika omukulu. Nze nawulirako ku statement ye ng'agamba nti ekyobulabe ekiri mu ggwanga lino Uganda. DP ng'olwekyali y'amaanyi na Buganda. Yagamba ekizibu kye tulina mu Buganda DP na Mengo. Senga ebyo bivaawo tubali tulina kizibu. Kakati bw'aba leero agamba nti ate omuntu omu oli ebyo yabikuba yabikakanya. Kati waga nti NUP tumanye omulimu gwe n'amutuma. Kyaki kyaganya abakulu bano okweyawula ku NUP? Tebalina maanyi baagapima. Bapimamu ne balabanga. Alisi ogamba nti okuva mu political party bajja kuva mu kibiina. Tebalina maanyi. Bajja va mu parliament. Naye okukola yakasinde twali tusuubiranga abiri. Bajjako abiri mu lumu balina okukola ekisinde. Baali nga abiri mu lumu we baali balina okupimira amaanyi omwezi gw'omukaaga. Mu abiri mu lumu omwezi gw'omukaaga bagenda okupima amaanyi gaabwe nga tegamala. Baateekebwa ku minzaani ne bazuula nga byoya bya nswa. Bw'oba oli mu constituency Kabonera erinaanyaawo nga bakulonda abantu emitwalo egyo erina mu constituency eyo. Oyinawo eya mukulu mpuuga. Bakulonda abantu emitwalo 3.5. Oyinako omubaka Juliet Kakande wa district wa Masaka City. District city kwe ekimu ku byo Masaka city ndowooza. Naye bamulonda. Kakati n'ogenda ku mukolo. N'okungana abantu oyina n'abaka be watumako TZ bakunga abaayo. Bajje. Kuba wagamba babike so time eno ali TZ akunga bantu. Oyina ne bamukaako abatambula ne batuuka ne Kalungu. N'obeera ku NBS ku BBS ku CBS obudde bwe bumu. Mwenna nga mujjuddeko eno waliyo baagala eno waliyo mukaako eno waliyo ni waliyo mpuuga. Okitegeera? Abantu n'ofuna lukaaga. Kubanga nze sawa 6:15 David yali ku ground. N'agamba abantu bali wakati wa 7:00 nga ali wali. Kakati weebuuze nga n'abantu okujja okweyongerako nga ali nisikini amaze kutuuka bamulabeko. Abalala bawulire ku ndongoyi. Abalala kulya mmere. N'osalenta 5 ne zibula ne weziraga. Omukolo oguliko emmere olaba gulemu okuleeta abantu. Ne guleeta abantu. Abataasukka 10. Olwo kampeyini ezitali 10. Kale bala 15, kale bali 12. Kale bongeze bateeke ku 15. Naye nga gwe constituency ezo zonna zembaze ebbiri zokka abalonzi bali 8,000. Anyway. Okitegeera kakati ate guli wennyini tebagala nakozesa transport. Muyina abantu 10 ku 8,000 omusanvu akwenda gulazeewa. Ewamwe wenyini wootwala wogamba nti oyina amaanyi bona agenda ejinja banajja. Alina bafumbira emmere. Kati bw'ogenda emmoto tobanajja.
kitegeeza beteka ku minzani ne balabanga baweuse walowiddemo nga baze baina baina ne secretariat simanyi biki walowiddemo nga baze mu byogerako kali kakodyo nti senga ekivulu kino kikwata kisa it succeeds byali bagenda kuleta pressure group balangiryo pressure group sina kindi bakole ekisinde oba balangiria kibiina ekibiina babava mu parliament mu kibiina ekyo bali kirangiridde nga wala ba PDP ya bwanika ne bagambe situse kati ne bakola pressure group ne yegata kuki ekiri registered ne yegata kuki ekiri registered nga we bakola mu DP ne begatta DP kwa mama mbabazi kufuna oshulira nga ibegata kwa mama mbabazi kubaba bebamu abakubinga abasajja bakusa nnyo oshulira era abali abalabo fune bagana ne banna ya mama mbabazi aloko sedi ne bakola advance banamboze ne badda ku besiji namboze kubadda mu bufu ku basajja bana ababala kwa mao yogede kuwage na kugo forward. Shulia. Ndana yeye sikayo nadda kubesi. Nadda kubesi jina gamba. Kwa soze ewa ati ya bali buvucha akula jina gamba. Naganda sigenda. Kakati. Bebala ngaba nafu. Yenso ngaluachi. Bwa ngaba ina mission yoku yize chivina. Tebagenda kuruani la bwevu. Kekano stand for top job. Bwevali nyo. Bagenda kuja mu chivina. Kubanga bachimanyi ba ina bibawa yenguzi. Basubira nti bibawa yenguzi basobola kubalo ndeno. Eke kano mpuga to challenge Bobby Wine for NUP top job. Akakakoje. We Simba wali mu kibina. Akakakoje mama mbabazi era akakozeza je yakewoze. Ha. Naye ata mama mbabazi yakakozesa muganzi mu kibina nga ali. Gatachika yo. Gatachika kubanga ne bisere ebi yali secretary general. Nga ate yalina powers zonna. Era bamala kujako mama mbabazi ne bachusa powers za NRM okudanga zonna zirwa president secretary general tachalina manyi. Ne uli yali agayina. Nkufunye kali ndooza akati ayagala kujja kuyuza nebo genda mukimala genda mukoti genda mukoti aberomo ngazanya katemba we nga wasasuwa ye kali echo chetuise Ion the Press tubatu tunulira maulira gali ku mainstream engeri jigatambo demu paka we gajeno obade ku Focus 360 the final channel onako rayo tubadene nambe mu we out.